Channel Musanvu Kasirise Satu Lubogola Empologoma Yeddembe People Power Hour Power The Voice Feeding People WireWire.com. Good morning everybody. Thank you for watching MC Noman. Thank you for standing with Uganda. For those who are watching me live on Twitter, on Twitch. And for those watching me live on YouTube channel, good morning everybody. Thank you for joining me. For those watching me live on Facebook, keep sharing the video. It is a morning prayer. We pray for our nation, Uganda. We are joined by Fred Rumbuye Kajubi this morning, who's going to give us a national prayer. And to those, everybody that knows you can pray for your country, Uganda, you're most welcome. Thank you for joining. Thank you for joining. Keep sharing the video. Tambuza video. Jaffa Makanga, you're most welcome. Thank you for joining us, comrade in the struggle. Tendo, good morning. Thank you for joining MC Noman. Fred Rumbuye Kajubi is going to be with us throughout the prayers. And for those who can pray, I'll post a link. You can join the prayer. We are praying for our country. Remember, today is a very, very historical day. It is indeed a very historical day because it is the only chance Ugandans have. It is the only time that we have, the only opportunity we left with to cast our votes and remove a dictator of 35 years in power. Museveni has been a dictator, an oppressor, and a liar for 35 years. We believed in him, welcomed Museveni into Uganda. Since he came into power, he has done what he has done, but failed to accept that Ugandans are enough of him. It is our constitutional rights to go into to the polls to vote without intimidation, without fear, without harassment. Though none of that is happening in Uganda. Instead, there is harassment, torture, unwarranted arrest, intimidation, killing of innocent people in Uganda because of elections. Uganda has never been democratic since Museveni came into power, because the reality is Museveni did not come in power with a vote. He came with a gun. Now, he claims always, as you all know very well, as the world knows, that he said he came in with a bullet. He wants to go out with a bullet. Ugandans, we are not ready for that. Cast your vote in numbers. Come out in numbers. We give a national prayer to all Ugandans, a national prayer to all citizens, to those who are dead, those who are suffering, those who are in jail, a national prayer to our nation, Uganda. We pray for win. And I know Bobi Wine is a winner. You are a winner. I'm a winner. Let's not be losers. Because once we lose on this one, it is indeed the last chance we'll be having. Uganda, wake up. Ladies and gentlemen, good morning once again. Mbabuza kumasu mutia. Onokulwalere na kuzomwezi 14. Ensi Uganda, lwegenda okufuna amefuga. Ensi Uganda, lwegenda okufuna amatwale gayo mubujuvu. Bana Uganda mubadde oppressed, mubadde mukunyigirizibwa, mukutuntuzibwa, ne mukusiba makomera wamu n'okutibwa. Tutambulire mu bulimba emyaka 35. Nga abantu abamu, akabondoka abantu abamu, oba eggwanga erimu, litwayise kabbiremu, yawamba ensi, nitandika okubanga ayiddiza buli kimu, ebyobugagga babiddiza, naye nga bannyammwe bafiira mu lutalo, bakitammwe bafiira mu lutalo, bajjajjammwe bafiira mu lutalo, basenga bammwe bafiira mu lutalo, abaana bammwe bafiira mu lutalo, abamu baawonawo, baalwana, naye ekintu tebakifunamu. Lwaki tebakifunamu? Olw'ensonga nti eggwanga eryeddiza ensi lyakitegeerako nti mwe abaalwana temuli bantu baabwe. Baaleeta abantu baabwe ne beddiza buli kyabugagga, bakifunyeemu, beeyagaliddemu. Ebyenjigiriza baabitta, ebyentambula baabyonoona, ebyobusuubuzi baabyonoona, ensi baagyonoona. Teyina proper infrastructure, amazzi temunywa, ebyobuyonjo bifu, ebyobulimi byasaanawo. Nankubadde nga muli mu byalo muyina ettaka, njaga mukimanye, temukyali basuubuzi, temukyasuubuza, temukyalima, kubanga ettaka eryo si lyammwe. Balitwala we baagalidde, bakutta we baagalidde, bakusiba we baagalidde, bakuba emigo we baagalidde, nga ne bw'oyogerako obwogezi gubeera musango. Tukkirize tugaane, buli omu alina eddembe ly'okulonda, naye eddembe ly'okulonda mu Uganda teririiyo. Eddembe ly'okulonda mu Uganda
lya bulyake lya bulimba lya bulibwanguzi lya kukuba miggo n'olonda oyo gwe baagala olonde bw'ogaana omulonda osiba mu makomera. Mwasuze mutya nno bannaffe bannyabo ne bassebo bamaama bajjajja mugende mulonde nga mulonda mu bungi zuukuka okuba akalulu. Omukulu Fred Kajubi Rumbuye gwe mmanyi obungi gwe bayita Chemical Ali agenda kubanga atwegattako tuli naye n'abasigadde tuyinza okufuna omukulu Penge Penge ajja kujja naye aleete essaala ye. Kamala omusindika ku message wano. Bajja batwegattako bonna tufune essaala. Sharinga video tuli mu shares mmeka tezinnawera nabagamba video ezennaku zino tuzikola kubanga buno obubaka bwe tuyisaawo olwaleero bwe busembayo mu bulamu bwaffe. Abamu muyinza okufa nga temuzze mukulaba ku Uganda ya mirembe. Abamu bwe munaamutaddemu amaanyi muyinza okulaba Uganda ey'emirembe. Tambuza video. Tambuza video buli atuuka. Tambuza video buli atuuka atwegattako. Shares tuli mu meka. Shares tuli mu 15 munnya mutambuze video. Abantu banna bakuwera tambuza video nga batugena maso. Buli atuuka tambuza video nga batugena maso tambuza video. Uganda Diaspora, I thank you very much for joining us on YouTube channel. I can see you. Tambuza video buli atuka. Okay, right now I'm going to pin a link for anybody who's ready to pray for Uganda. The link is available. You can join us on Restream. There we go. The link is available. Omuntu yena agala okubaka essaala gyotuwa oliwa dembo okujanga Fredum yatanabatwegattako okuona ku link awo notuwa essaala. Tuze okusabira eggwanga Uganda okusabira abo n'abantu sibako obuvune abagenzi abafudde abatuvuddeko. Paulo Shanti, good morning, thank you for joining MC Norman. Okusabira abo na abagenzi abatuvuddeko okusabira abali malwaliro abali makomera Nubian Lee Edimutwe Bobiyanga bani bangi nnyo. Okusabira omugenzi Franka nabo Kenya okusabira Zigi okusabira ono mwana Dani Gobatta okusabira buli omu avudde mu bulamu bw'enseno. Nja mujukire nti Uganda bwoba olonda olondera n'aba bali mu makomera basobole okufuuka abawanguzi. Okununula Edi Mutwe ne Nubian Lee n'abasigadde mu makomera bonna ke kalulu kaffe ke tulina olunaku lwaleero. Bannayuganda bali e Uganda tukimanyi mulina obuzibu bwa netiwaaka n'amasimu naye indeed mugende mulonde mu bungi. Flora Flora agambye God we need you. Ntaddeko linki hiyo buli omu ayagala tuwe sala siri musajja musajja naye sharinga video video tena bakutambula video njiraba tena bakutambula. Tambuza video, share the video. For those who are watching us live from Twitch, thank you very much. Those are watching us from YouTube channel, tuina nantume ngobia ngobia Rachel, thank you for joining. It's a big up MC Norman, God protect you. God protect Rumbuye, everyone working hard to gain our country back. We appreciate for that. Thank you very much. Mwanyi naze ndagire Rema senso kulaba. Ndagire Rema kuoli. Nange senso kulaba Norman. Eh mama. Osinzide wa? Osinzide no Saudi Arabia. Kadama beno nafe tuliba people power. Tusabire gwanga lyaffe. Tusabire gwanga lyaffe omukulembeze waffe omulungi asobole okuyitamu era mukama tumukowoola mutekeko ekisa kye n'amaanyi ge n'abantu baffe abakuumi buli omu buli ali mu struggle eno amutekeko ekisa kye bannange mukama atunulule kubanga ensi yaffe naffe tuli eno tubonaabona tebatufaako bye tuyitamu byebingi mukama tumukowoola bannange tukowoola buli kimu ateke kisakye ku mukulembeze wa Robert Kyagulanyi Ssentamu era tuyina okukkiriza kwa maanyi n'okukkiriza nti nno tugenda kuwangula tewali kiremerera Mukama Katonda. Ndi wano ne muganda wange ffenna
tusinzidde eno tumusabira omukulembeze waffe mutuwe naye atuwe esaala buli omu atuwe esaala mu lulimi lwotegeera otuwe esaala mu lulimi lwosinga okutegeera mukulu nabani wasuza otya eyo ssebo maama nasuzeere seba kandozo era ondaba nkulaba ssebo naffe tukulaba tetwebase emitima gyatusuze uganda era nga tusabira mukulembeze waffe Robert Kyagulanyi n'abantu baffe bonna abali e Uganda era nga tulina okukkiriza nti ajja kuwangula amina mukama waali tewali kigaana bwe tumwesiga kubanga lusozi Sayuni amina yesaala yange eyo ssebo tweyanzeege katulete ku mulana atuwe esaala naye nga bannayuganda tubakubiza mugende mulonde tweyanza nnyo ndagire Rema ow'Emmamba mukama akukuume ani ono aliko ssebo nsanze okulaba Alex toyina netiwaka Alex funa netiwaka bulungi nnyo linki weeri awo buli ayina essaala jangu otole essaala. It is a very right morning to pray for Uganda as Ugandans go to polls to vote and eliminate or remove a dictator from power. Yoweri Kaguta Museveni is a Ugandan leader who has been in power for over 35 years. When he came into power, he claimed that Africa, the only thing that has kept Africa in poverty is those leaders who come into power and overstay in power. Museveni said all those words, but whatsoever he said back in 1980s, is still repeating the same thing. History repeats itself. Museveni killed a lot of people back in 1979. Until today, Museveni has become an oppressor. Ugandans, it is the right time indeed for you to realize that we should unite together. Cast your vote wisely. As always remind you, Bobby Wine once said, "Gun eat the money, enjoy the money, use your brain to vote. The money is yours. It is your taxpayers' money. Cast your vote wisely. Vote for the right people that will allow to work with you to build a new Uganda. Any leader should have a relationship with the citizens. Any servant should be a servant of the people, not the people to be his or her servant. We need democracy because we are free to exercise our human rights. We need our freedoms that God gave us. They were taken away by the dictators. Africa has had many dictators, but right now we are remaining with Yoweri Kaguta Museveni. A prayer for the nation, a prayer for those who are suffering, a prayer for those who are going to vote, a prayer for change. Add your voice. Thank you for joining. Yes, sir. Sir. Yes, my brother. I see my brother. Work a day. Work a day, Tata. I'm going to Yes, Tata. Mukama achari murungi, achatu kumi. Tulibaramu. Wera likirivu kutuina, bantutuma inchichiri ku ground, network abaji jeko. Nebo okuba essimu eri regula kati naakava okubira mukadde wange essimu teyitamu. Tuli bawanguzi ebyo byonna mukama abikolwa n'ekigendererwa. Amiina. Womanyira nti wabadde avuganya Museveni mutuufu senga avadda mu buyinza. Kituufu. Atusomesaako okwo ku besigye oyo n'omutuyisaamu okwo bulungi nnyo bano bakawanga ssemwogerere baali bakyaliibe. So mucho tetwagala kugenda yeyo leero okusabira ggwanga tusabire bakadde baffe tusabire abaana baffe tusabire mikwano gyaffe abafudde mu lugendo luno olwa lwe twatandika bamama baffe baganda baffe ebitukoze eyo kuba munaye ogula ettaka enkya n'owulira nti ate baali tutti ogula ettaka n'okuŋŋaanya ssente emu kwemu. Naye ogenda okuva ku kyeyo wano nga kuliko enkaayana ku ttaka ate lye wagula ate ng'olinako n'empapula ne bagamba siriryo nga bye twali ekisanja mu lusanja wano. Ne Katonda gwe tukkiriza oyo yaleeta Bobi Wine
n'atugula amaaso tusaba Katonda amutwale ntebe mu ntebe byonna bye bapulaninga emisanvu gye bataddewo byonna tubimenya amenya tubikutula tukutula enjegereza omulabe sitaani amina. Katuwa abalala omukabateese kuba leero tulina nnyo byakwogera bingi tuli very calm. Kale tuyanzenye mukama wange tuyanzeeke. Kale katugere maaso n'abasabi nga Fred Lumbuye bw'atwegattako. Alo Asimwe. Hello. Asimwe tuweyo kusalawo mu lulimi lw'otegeera lw'osinga okutegeera. Hello. Yes. Yandi. Yes, sir. Mwebalire nnyo mwebalire ddala otuweereza mukama wange. Yes, sir. Mwebalire ddala. Kusaala kaffe lino. Yes, sir. Ndike kano naye nga saasobodde okujja. Tukwebaza mukama Katonda waffe okubeera ng'otutuusiza ku ssaawa eno ffenna nga tuli balamu, erinnya lyo litenderezibwe. Tusa kusabira eggwanga lyaffe Uganda, mukama oliteekemu emirembe. Tusabira pulezidenti waffe ow'ekkumi Robert Kyagulanyi Ssentamu ku ssaawa eno we tutuuse, ye ssaawa ey'okudisayidinga Uganda yaffe erina okubeera wa. So mukama Katonda waffe tukwebaza nnyo okulwebyo byonna by'otuwadde, ku lw'amaanyi g'otuwadde, ku lw'obuvumu bw'otuwadde ffenna nga struggle. Webale nnyo mukama Katonda. Twebaza n'abo bonna abeeru ne tusabira emyoyo gyonna egyawumula giwulembe. Tusabira abo bonna abali mu kkomera nga ba Edemutwe n'Obyali bonna n'abalala bonna, mukama Katonda obasobozese obaweereza amaanyi bagende okuwulira nti tuwangudde, tujja bannunula mu linnya lya Yesu. Kwebaza tuka leero bakaveemu eby'okusigibwa bye twasiga, tulimu amakungula amalungi mu linnya lya Yesu tusabe. Amina, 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 amina. Webale nnyo muganda wange. Thank you for the struggle. Tuanze nye sale yo kama wange. Thank you very much. I appreciate it. Okay, sir. Thank you so much. Okay. Okay, Mr. Rachel Namulondo, sense okulaba. Kale sebo. Ye, ma'am. Neyanziza tweyanze gemnaye webale tuweereza. Ye, ma'am, tugezaako mpola mpola. Nze ndeno Saudi Arabia Madina, nange nyimiridde nga neegayirira mukama tuyambe kuba byonna byonna ebisinze otubeesa ku kyeyo eno mbeera ya Pulezidenti Museveni. Singa siiye obuawo twandibadde tuli mu nsi yaffe, era tubadde mu kusaba n'okusiiba nga kyokka kyekintununula. Nsaba mukama atuyambe, musaba era kano akasembayo atujjukire, ajjukire ensi yaffe, atuggyeyo ku musalaba. Tuli ku musalaba ke kaseera atununule. Pulezidenti waffe nsaba amuteekeko obukuumi, atuwe obuwanguzi, abantu baffe abawe obuvumu, abagumye, anyise ebiwundu byonna ebiri ku mitima gyaffe, bamaama baffe, abazadde baffe n'abantu baffe bonna abali mu makomera. Nsaba mukama nde mu kaseera kano akasembayo, taata tukwegayiridde. Amina. Abesimama buno balingo tulinga olusozi Sayuni, terujjulukuka, lubeerera emirembe gyonna mukama taata. Amina. Taata tukwetaaga, watuteekako okwegayiriranga ku lw'ensi, era wagamba nti Katonzi kye tunaatonda nga kinaabeereranga. Tukwegayirira ow'ekitiibwa Pulezidenti waffe ekeko obukuumi, ali mu mannyo g'empologoma, mukyeyo, beera naye, nyika musaayi gwa Yesu, Uganda yonna n'abantu baffe wonna we tuli mukama tumunye. Amina. Nakale maama, webale kusiima maama. Ekisinga munnaaye, mwebale buli omu kyakoze bannaaye, mukama yeebale tubuna.
Samwe nakandekereko ne bannange nabo basabe. Webale mame sala tuyanza tuyanze mama. Amina. Amina. Kama kukume. Nkale. Abadde Namulondo Rachel. Thank you for that great prayer. Namulondo inzo kuvakao tulete ku Nalumu. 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 Is it Nalumu? Come and give us your prayer. Nabuke Ralidia, I cannot invite you, but I pasted a link. There is a link that I pinned down there. Just click on the link. You join us live. Nalumu Toina Network. Sebo Mukamang. Hello. Eat at. Yasabira kw'eggwanga era nga nsooka okusaba Mukama Katonda ayambe omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert. Wangi, ero? Yasabira nkuwulira, gena maaso n'essaala yo. Era nsaba Katonda asobozese nga asobola okulaba nga tuyita mu luno olunaku. Nga tufuna obuwanguzi bwetubadde tuluubirira ne tusaba Katonda n'abo abali mu komera asobole okuba nga abawonya abawonya obuzibu bwe balimu amina n'abana Uganda okubeera nga tubabeereramu nga tusobola okuba nga tutuuka ku bwanguzi nijye bali nabo babalenga basanyuka. Amina. Nensabirako ne n'abaana baffe the first family. Abaana ba Solomon Basubi okubanga nabo gye bali babanga Katonda abazaamu amaanyi okubanga okubeera n'obugumu nti tujja kuwangula era bajja kuddamu okulabako taata waabwe nga mulamu. Amina. Ne nsabirako n'abaana Uganda bonna okubanga beebeereramu tebatya basajja bano be bayimbudde mu kibuga kuba bano bantu baffe era tukolera wamu nabo era tuwasaba baganda baabwe. N'ekirala basobole okubeera nga Katonda asobola okuba nga bajjamu fiya gye balimu okuba nga basobola okukuuma akalulu k'omukulembeze waffe. Amina. Era nga nja kwongerezaako n'okusabako mu lulumi olulala okuba nga tusomayo okusuula oba edduwa mu busiraamu tuyanza ngangama bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin iyaka naabudu wa iyaka nastahin ihdina siratal almustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim waladdallin. Amin. Amina. Tuyanze ge Mukama wange. Kanekereze n'abalala basobole okubanga. Tuyanze ge. Okay. Shukran nami zakala. Katulete kumulala aje waliwo. Omukulu honarebu mwami Morisi yatuuse dda. Ne Morisi mukulu aliwa Bobby vako kwa ndebe olaika sigwo mazali wa Bobby. Hello. Yes. Yo jeba yuko mnange. Kale nawe jeba so. Mbadi nange ja kusabira ko kumukulembeze wa fe mnange. Tata sabira dale sale ya manyi teka msale ya manyi tata. Tukwaniliza. Kind and most precious Father in heaven,
We want to thank you for the gift of life you've given to us, Father. Amen. Father, this is the moment we need you most. We want to dedicate our president into thy hands, Father. Amen. Father, we would like, remember us for this very time, Father. Come and intervene with us, Father. Be with everybody who's going to vote our president, Father. Let thy will be done, Father. Amen. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you very much, brother, little boy. I appreciate that. Thank you very much. Okay, brother. Thank you so much. I appreciate it. Thank you. Welcome. Thank you. We are removing. All right. Are you saying something? You can continue? No, I was just making a conclusion that we are removing a dictator. Because yes, you're right. Yes, you can make a conclusion, brother man. You're welcome. Yes, you can. Yeah, the guy is really not treating us very, very nice, man. Yes. So we just have to vote him out. Oh, yes. So I would like to call upon everybody to go and vote. In numbers. In large numbers, so that we can really chase away the dictator and also enjoy our country, man. All right. Thank you very much. We appreciate. Thank you, too. All right. Okay. You can cancel. I've got Mr. Honorable Mwami Morris. Honorable Mwami Morris, you're going to be the last one because after you, then Fred Rumbuye will be joining us. So be there. Just I'll have you very soon. Hello? Yes, hello? Sister, you don't have network. Yes, hello? Majidi? Majidi? Yes, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes, I'm in Dubai right now. Yes, sir. My prayer will go... I'll put some Arabic. Yes, sir. You're welcome. Okay. عن بالله من الشيطان الرجيم. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. تسبح الله سبحانه وتعالى. Atekee mirembe mungali ya Uganda. Akuume mukulembeze wa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tase ebibi byonna ebikolwa byonna mu tujye yagaliremu si ya fenungi era ya atukumi ya gena maso se amina amina akomya wanti bade kumulimu wano mpola mpola kale mkamange tuyanze gesala yo mkamange. Kale. Honorable Mwami, jaku malizo kulia. Honorable Mwami, malizo kulia. Malizo kulia. Mkulenge, lorimu kulia. Is it railways? Yes, sir. Chiriwo, chiriwo. Akambate mganda wange. Lo wanyumye nyo. Eh? Webale kusima mganda wange. Eh? Boyo nyumide mgambaru wange. Webale kusima mganda wange, mpola mpola. Singa president akafulia ka uniform ke gwanga kaba ka police webe salamu. Eh kaba ka nyumanyo. Ala mko muzuri tikapita kona ka kofira oyitiye mudala. Obalumi. Akakofira abana bange bakambala ku mutwe tukanonyeze nyumba tukirize ka kofira kabozo bakalazewa. Lasta wanyumye nyo mwana nabazichepezo nabichibichi onabichi. Akakofira kambuze tukanonyeze nyumba yone na kusatu tunonya ka kofira abantu baba akateka wa. Simanyi. Bachukubye mwa. Naye bali mwa. Tule kwesa mire gwanga ya fyo mwa. Kona yeti ya gasi ya tamuse donyoka. Oka. Tengira. Nika kusa mire gwanga ya Uganda wange. Mm. Ninga lehiro. Fili mwikwa lehiro. Ulo. Tetuina kurangula. Tetuina mukisa mulara. Omusajja kastageza ne wakukwata ne wamugira. Kaka wadu, msaja wa gina tukana kata inyaki inyari mika. Ata ano? Ustigira. So kati yenisawi ukwe mirina amu.
ekitegeera byebyange mwana tusabire eggwanga lyaffe twebeereremu Alex agambye abaana baye enkofiira yange kale mukama nga tweyanziza katufune ku mulala wana tuwekusaala akambala okuyekumwana nakusayinizidda kale salute kale kandeeta abantu nga banande terumbuye waliwo n'omwami otahonalebe omwami naye kamalize byakola mulengera amaliriza tubenga tumuleeta yajja okufundikira then tulete Fred Rumbuye kale oyinza okuvaako awo mpolampola kale sense okula kale good morning everybody, thank you for watching MC Norman, whatever you're watching from. I know there are those watching us from YouTube channel and those watching us from Twitter on Twitch and those on Facebook. Good morning everybody. Uganda goes to polls today to vote a new leader after Museveni being in power for over 35 years. The reasons why he went to Bush are the same reasons that has kept him in power. He clinged on power since 1985 until today. Right now we're hearing news that in Uganda they're busy killing people, slaughtering people, tear gassing people, shooting live bullets towards the people. People are crying. But remember, Museveni claims Uganda, it is a peaceful and free democratic country. The world can see, the world is watching. We appreciate you for standing with Uganda. Thank you very much for those on YouTube, on Twitch, those who are sharing on Facebook. You're welcome. Thank you very much. Right now, I'd like to invite somebody, the guy called Honorable Mwami. But before he goes into prayers, I'll ask him to have a word on these elections. As everybody saw him yesterday, is a man from Kasese in Uganda. He has very some wisdom, wise words. So let's listen to him for a moment. Ngabe tulinze ku Fred Rumbuye. Hello, good morning, Uganda. Good morning. Good morning. Every single person. Mm. Abatula basawa zino ku Facebook page ya Norman Gancha. Adala abali eyo una weweru we Uganda abali mu Uganda bubira ngufunya kano akagisa ngutulaba really appreciate it atu kisacha katonda ntino ucha tulaba sawa zino ila katonda yakola kino ekintu kwebaza nyo muganda wange Norman Gancha ya nsaba katonda era mwebaza nyo ntino atugasefe na Bobi Wine akoze ekintu kyamanyi nti abana Uganda agenzi natufuna fenna natugasa natukola kintu kyekimu nga kyandibadde kintu kyekirungi kyetwetaagiza eggwanga lyaffe okubeera nga likulakula si guno okututeekamu obukyayi simanyi ono munyankole ono muganda ono mukuntu nze nva mu West ndi musajja mugonjo ate ndi nyo happy nyo ndi ate ndi proud nyo ndi musajja mukonjo kubanga esimo jitadde wala jisitwe mkatonegele katonege yongeramu awo clear awo ndaba bulunji anti kati mpadi njagala kulaga nyo ekintu kyetuyimirira ko kyetuyimirira ko misaga ekyo kiraba bulunji nyo kino kyetuyimirira ko abantu bajja kuleta mundu abantu bajja kuleta ebintu bilala na ife kino kyetuyimirira ko era kino kyekigenda tuwangulisa olunaku lwaleero nune tulimu ntika chingamba abantu bajja kuluza nti emuntu zezimalayo emuntu bebikola buli kimu simanyi tia gas simanyi biweredewa naye nkugamba nti ekisa kya Katonda nga kikuyimiride ko omusayi gwa Katonda omusayi gwa Yesu Kristo ogwagenda neguyika nibamuteeka ku musalaba era gwe tuyimirira ko abana Uganda nti nerero gwe kugenda kufununula mugwanga ya Uganda kati bobira ngoli muna Uganda ngolowooza nti tekisoboka ekyasobolisa David nakuba bagoliati nakuba bonna bonna abantu abali nga balina maanyi Herodi bamukuba nga muntu wa maanyi nnyo tukugamba nti ne leero era ne Museveni asobola kolaki asobola kubibwa ekyo nkikulayirira nti ne Museveni asobola kubibwa asobola I was trying mbali nga ndiyawo nga nima akivisi zange nga ngezaako okulaba interviews zibali nga zigenda all along naba tyrannies oba dictators ababadde mu nsi yonna ngolaba ntino abantu ababadde mu nsi zonna nga ddala nga babadde oba dictators nti bebabadde nga bakola era ne Museveni sawa zino byakola ne statement zibakola zona zezimu statement zezimu zibakola nalowooza nti amagye kubeera nga yeserawo ndinze n'amagye kyekisinga obuvumu si kyekisinga obukulu otya kyeŋŋamba
nti abantu omuntu bosituka noyimirira nemuyimirira kumazima nemuyimirira kumazima n'abantu abalala balitandikira awo balabe nti bano bayimiridde kumazima era naffe tubakolesa kyo babaking naye bannayuganda mbabulira esawa ya leero tuwali munnayuganda oba tuwali muntu agenda kuva wabweru akuyimirire oba kulwanirire gwe nga tonabakuyimirira gwe ng'omuntu gwe munnayuganda sawa zino ndaba gweoyina okulaga ensi nti oli mukunyigirizibwa bw'obeera ng'onyigirizibwa labayo nti ofaayo ate olaga ensi nti onyigirizibwa busigala ng'oli mukofatizooni ng'olaga abantu nti gwe oli bulungi ng'abaganda bange we balyawo omuntu bagenda ne bamuwa ehafu ya sukaali hafu ya sukaali etagula n'enkumi esatu hafu ya sukaali nogenda notundayo ensi yo nakugambye nti bugenda notunda ensi yo lwa hafu ya sukaali y'enkumi esatu enkumi esatu ezo enkumi esatu emyaka etaano wegenda kugwerako eina ojja kuba ng'otunde ettaka eryo lyoliko n'abaana bo munaana bwewazaala ojja kuba ng'olitunze ojja kusanga nti ettaka lyo olitunze ate nga tolina kyofunyemu kubanga watunda ensi yo wagitunda leero oyinza kubanga tusobola kiraba togenda kiraba leero naye kulayirira nti ojja kiraba wakati w'emyaka etaano gye bagenda kubanga bakolaki nga bakulemberamu oba nga bakufugamu ono omusajja yajja okusanyawo eggwanga lyaffe tiyajja okuteekawo eggwanga lyaffe nze nyina baana yalisangawo kati aliyolawo buyoozi kyenkugamba nyina baana nina relatives I have everybody I have my parents over there naye sisagala kimanyako nze nesawa zino ba mpulira nti babakute muntu w'ekikakyo obakozeki bakozeki bagala mukwata twe twateekayo fesi zaffe Mr. Norman nti boba nga bagala tutta batutte naye nga batutira ku kintu ekiriwa ekyabuzima muteka kingamba muganda wange baba nga bagala tutta batutte ku kintu kyamazima era tujja kufa Norman nubugamba nti okoze otya nubugamba nti okoze otya nubugamba okoze otya at the end of the day we are graves bajja tuziika I can't there is no nyingi jempuliramu sheki muzaata aliwa musajja yayogera yayogira nayogerera ensi sheki muzaata bwabanga yogera uwulira n'ememe ngesutuka wansi ng'ate yali tavuma muntu yali ayogerako bwogezi nga tavuma muntu naye nga yogera mazima nga yogera ebimufaako oba nga yogera ku bifa ku nsi ye n'abantu ebinyigiriza abantu abatalina bwogererewo nga talina muntu asobola abantu batasobola abobwogerera ye kyeki muzaata nga yimirirawo n'ayogera otika kingamba kati bwe mubeera ng'oli eyo ng'olina that opportunity olina platform kati nga Norman sawa zino nga bw'ali alina platform ate agezezaako okulaba nti no agikozesa platform gy'alina abantu mutegeere kiki kigwa mu nsi yammwe abamu batunyigirizanga mu myaka eri nga bakugamba genda okuwulonda ono ono simanyi yaleetawo eddembe kampabulira bannayuganda tewali mukulembeze mu nsi eno tewali mukulembeze atayagala eddembe mugwanga lye taliwo kati tebakulimbalimba ntisimanyi Museveni bwavaawo kati eddembe lijja kuba nga libiweddewo tekisoboka abantu balina endowooza nti bwavaawo agenda n'amasanyalaza agenda nesente agenda n'ensi eddembe eddembe lijja sigala nga weeriri kuba katonda yalituwa bubi eri lya katonda lya bubi bubi balituwa tusaana okubeera nga tuli nalyo naye nosanga omuntu akugamba simanyi katonda simanyi Museveni yewagenda simanyi ensi eno yajijja wala simanyi bikibiki kati gwe otegedde oti Museveni nga tanaba kujja wali omanyi nti Museveni byakoze ajja bikola kati otegedde otya nti Museveni bino sowa zino ebigenda mu maaso era yandiba nga yali ajja bikola twali nga tetumanyi naye sowa zino weebiri bibiira osawa zino olaba Museveni akucunya Museveni yakyuka Museveni yali muntu mulungi mu kisanji kye ekisooka netwatuga mu kisanji ekyokubiri yabeera yafuukira ddala muntu mulala nnyo otegera nga tyagala kumanya munnayuganda yaani ate nga takufaako
ira napa na kugamba indi simanyi indi nze imfayu kukubantu bange chika cyange cyindabirira ni muri mu Uganda wepi kandi olina president nzi kama buri wano nubo bira ngo mu Uganda wange nze no manira kisala olinga apa nubo bira even if you are my relative obo ni mukozi kwange bwentegera nti owagira uri muntu mwagizi wa NRM tetuzigata era ni bimbira nga tuse Uganda mbasi sobola kubera na kubanga mba manyi sobola kunzi ta eh kitufu Utika chingamba, tetusobola zigata. Mubira ngo li girlfriend, mubira ngo li chi, ngo manyinji oli muntu wa NRM, au tuba tetusobola zigata, kubanga gwe mba manyinji, gwe oli muntu mulala nyo. Noma ni nakugambi, mubira ngo li mukabu, ngo oli muntu wazali wa no mukazi, oli no muntu, oli no musayi, no mubiri. Nolaba engiri, government yenu, gabu ichunya mwabantu, abana Uganda, omuntu wa wansi, taina muntu, taina chi. Omwana ni bamukuba masasi ne bamutta ngakoze echi gwewebuze lwaki bakwata no bianili ni bakwata edi mutwe abali nga bali na Bobi Wine ati Bobi Wine batamukwata webuze that's not rocket science my brother abali kan tuzukuke tukule that's not rocket science it's just about intelligence understand gwengo muntu kintu kya bongo Gwewebuzi lwaki bakwata no bia nili ni bakwata Eddie Mutwe ni bakwata Sky Soldier ni bakwata Bobby Yanga ni batakwata Bobby Wine ateba nga balinga bakulembedde nga bagoberera Bobby Wine gwebuzi that's what shows you double standard atika chikula gantino ono muntu era bila nga tanyi songa lwaki akwata abantu abo kali yako kalinki mutika chingamba kuli ya sele tanyi songa lwaki akwata abantu abo bakute ila mutika wali mkoti no mubuzanti luwacha bantu wano wabakwata ama kaina songa tisoba la kuwa tisoba la kuweza tajina apeja nga tajina utika chinga katika mwini nimepika nimukola chino nukola chino umani dempi ya mwe ila mwiliwani ile tiwali mtu agenda kuluwani ila ili dempi yunga tonabali luwani ila gwingo mtu yimi ila woteka womu vili ila ba Buli kimu kisoboka. Utiye kinamba. Buli kimu kisoboka basajja batadde gwe mibiri. Guluza lumpuye yitagala kufa. Ayagala kufa. I mean. Lumpuye uyoza yitakya kufa. Ate kufa. Uluza noma tatya kufa. Ate kufa. Uluza penge tatya kufa. Ate kufa. Buti wali muntu ayagala nyo okufa. Tatibo. Tuchimanyi tujja kufa. Ejo tuchimanyi. Na hitu wali mundu achagaliza mune. O watu wali mundu achagala. Yenga ye. Nekitu uluza luwachi ye nomani avayi na gamba nti. Chiba chibe. Nomani has young kids. I saw nalebi ya bandama nomani recently. Bandama nomani bandama to. Ba beta gugu debu wange. Na uku vasto mule chandi kadu. Muleka musi. Tasu wala kwekuza. Mutika chengamba. Umana wa nomani sawa zinubu muleka musi. Tasu wala kwekuza. Buzi ngo mkuteko. Neke tuluza lwachi yu numa nagamba, echiba chibe kamfire wano, echiba chibe kamfe. Niku uliye yu, uline dembe, yu ita dembe gwingo mtu. Onte gila, otunda ensiyo no jitunda. Apa sa jemali na mazima, apa sa tume ina mantu wa mazima. Napa ni gandaba shu au, jivai chasema ni barome chakuba wanyambiba NBS. Wabadi unanka ni, ono Kampala na MP wa Kampala Central yeba mwitani ono Mohamed Nsereko ngabuza babuza abachali abasaje nababuza yabuza abadi ngabuza Felix Kuleje nabuza ne Chiwanda ono nabubuza inti abantu abafa mu Kampala olina kuliba kwata mucho gulanyi amajisiga gaba kuba masasi abasaje baganyi nibagamba nedda amajisiga gaba kuba nambulera nagamba abantu Nagamba abantu mukwate ambulera mugende kubinzo kutonya nti ambulera eno ogiraba ni girasi ogiraba ni girasi niba kugamba kino eno si girasi eno kalamu toyo ni baba bakufula musiru wachi abana Uganda tukirize bintu ngebyo niba kufula musiru mukintu cholaba ngukiraba niba kubanje omuntu ye akulaga nti alina obuyinza tewali muntu alina buyinza kugwe alina obuyinza ye Katonda yatutonda. Ya alina obuyinza tewali muntu alina obuyinza. Kati bwe yimirira ku mazima gogoli na igayimirireko
era kwa mazima kugenda okununula ensengo kutika chingamba toka tugamba ekasese mulonza abantu abantu ba FDC mulonza abantu ba opposition mwena tiwai development igenda kubera yo lwaki tigenda kubera yo development kubera mu district it is a responsibility ya government obechagade it is a responsibility ezo chikola obechagade obatichagade utika chingamba market central market but in a market sauce like atari bagini ne baka nyumba zimba atari ke kasese na it doesn't teach gizantino government kati yake kazimbe kati mwenye jua kalu it is their responsibility to develop those areas tichiji kakata ko okubera ntino bazimba ebyo bifobia mwebye tuli mungu kubanga sente za miwa musolo za miwa musolo eso sente fa bazisasula Izongala chungu gamba njine katigendo uye wakuguli ye sukari gende wakuguli ye nangani esawo yomu nyo gende wakuguli ye sabuni wakuguli ye mafuta gatuare na hii gendo kubila kalulu okakubile chagula ni senta mu Robert Bobby Wine mukubila kalulu kumanga that's your mandate izu senti zo mutika chingamba izu senti za mui wa musolo it is the responsibility they have to do that. But they're initiating but they're officiating the bridge, so to the renovated bridge. That is what have they done in 35 years? In 35 years. But msimani batende we entindo simani bichibichi in 35 years olaba Kenya olaba Kenya elonjinga and a metro elonjinga metro train mwimulonjinga bunanga ni buno obokozenga obwatoyi bemulonjinga nzo oli muna Uganda kati nuwe fula wa manyi nuwe no feeling so proud because of President Yoweri Museveni. It is your mandate to get those facilities. You are not supposed to pray for that. You are supposed to get it. It is your mandate. Obachagade, that's what they are supposed to do. It is responsibility ya we mutika chingamba. Tuwabe na yeo mpina kugamba ndi na gena nizimbe yengudo. Nekolachi. It is their responsibility. It's their mandate. That is why they elected to be in parliament. Exactly. That's what you want in parliament. Mutika chingamba. Katibubina ngatuma ni responsibility ya mwe. Era, is what you want to be nga watu wabia bulinyaku. Gwe mukadde gwaliyo utulaba sawa zino. Njagala kukubiriza nkugambe ntino tewali muntu agenda kutwala dembe lyo kubanga dembe lyo lisigala nga ali kumiringa nga lyakuweebwa Katonda. Katonda yatuteekawo yatuwa dembe lyaffe era tusaana kubeera nga tuli nalyo era tulibeera nalyo mpaka oba Kyagulanyi yazze oba ani edembe lyo lisigalawo tewali muntu tewali mukole panagi tebatulimba bannayuganda basimanye bannayuganda oba tulouza lwakumeka olouza mukulembeze ki aligamba nti abantu bange kababeere mukatabanguko nga bali bubi nga bali mu ntalo tewali mukulembeza yagali ntalo taliwo bwolaba mukulembeza yagali ntalo nguyo President Museveni ye mukulembeze abanga tabagaliza nga gwanga utegira era oyo ola ukatola bagasa wazino Trump oyo Trump bagenda musiba Trump bagenda mwavuwaza bagenda musiba bagenda mwavuwaza agenda kwejusa lwachi yagenda kumkulembezi wa America agenda kwe zibanka za badachi zona za mugobire zida mukola business naye temugabye kubanga chinchi yakoze it is not ethical tichili ethical tichibanga wo utegira yemkulembeza soko yeswaziza nyonyonyo kitiba cha America America irwanyisa America irwanyisa ba dictator ata America ne bagira ganga yo ina ba dictator bwechini mutika chingamba kati chintu chigena musibya so abantu mwibereremu abantu manyi chintu chimwagala chichiriwa omuntu gena tibakuja muko edembe yonjwa kubanji simanyi Museveni simanyi bichi tiwali musgulempeze akuja ku edembe yotaliwo
era chakula nyewa jincha tiwali mukulembeza jagamba kati nsi yange jagala mu lutalo taliwo alis nga musiru oba obanga mutabivu obanga munga mutemu nga yatabuko butwe omutwe taliwo utikira kati timba kubiriza mugende mukubaka lubanange mbaga mbega ilide babana Uganda tugende tukubaka lubega ilide mbega ilide mugende mukubaka lulu abanyambi mbalaba webali bagamba simanyi kichibi kimanyi biwelede wasimanyi bichibichi bobi wanyisi yagenda kusalawo mwaba na Uganda mfa bagenda kusalawo egwanga ya Uganda siri ya Bobi Wine siri ya siri ani egwanga it is for you Ugandans bubiga bakuzala ngo oli muna Uganda ngo chimanyi oli muna Uganda you have that mandate and the mandate is either today or never in life muntekira honorable Muganda njagala ofune kutuzo ofune mukabule kwanja akweta gaddala nyo kandi tiku bantu banabaludde otomanya bambali ku data abamba katubawe mwakadde funa mukabule katono nyo amina muzi batubade tuinza Fred Lumbuye naye ansindikide message achale medo connectinga Fred Lumbuye naye ngagena kutwega tako anytime soon techina kubaka kanga wali aleka kali stream kamsumbu wa muwali otomanya nako kaina ense zimu kabera ngakala yeah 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 katumuni Fred Lumbuye kali ajakwali katumuni kali wali kali kali all right, kare. Kandete ku guest number 2. Wada rude. Wanji mama. Hello, Sebo. Kulamusiza Mr. Kancha. Mama, sanso kulama. Kare, Sebo. Wada kubuza ntiompeleza ku namba ya yesimu. Na ye, ndari kanajifuni. Kakati mbade, sawa, kusabila ku wanga ya fe. Banta Aisha. Aisha. Aisha mwena. Aisha nakabuye. Ni mchala mzale we masaka. Chamuli iwa. Nsabira gwanga lya fence nsabira abalonzi ba fence nsabira mwami Chagulanyi nsabira family y'abali mu America bismillahir rahmanir rahim amen alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki ya midini ya kanabudu ya kanastahim inasrat mustaqina sirat alladhina an'amta alaihim ghayri maghdubi alaihim waladdarin amen amen Ayi Allah tusaba otase omusajja ono tikiteto ono yajja ndi mwana muto kakati ndi mukyala mukulu ngenda myaka kaga munana yajja mwana wangu omukulu asoka alina omwaka gumu kati omwana ali myaka 3 mukaga kakati tuyanga ero wedda boyogera ndi kumulimu naye nga mpira nfa tukuba abana bafe batemudde ayi Allah Wenga woka tuino kukiriza ndingera bo kinyonyode tufena tuino kukitukirize buli muntu akirize nti ya Allah boga ba ngoja ko au Allah boga no tuteka mutere no tuina decision ya okuja ko yeka subhanallah wa ta'ala masaje tusale chago ya nimaremye mukwata bareme kumutunjuza abana be bachali bato Allah tusasire Allah twagala kudda Uganda tuli mu bulwadde buyitirivu COVID abulo okututa kati nze nalwaza ko omwana omwabadde kumbe abadde ku medicine ali confused COVID yamulo ba weeks nyandamba kati nze ndi kucheyongona lwaki nkolanga tuyina ebintu bya fe Uganda wadda mutakabaka ai Allah tutanze omusajja ono omuze je wa mujja ai Allah akomeyo musajja oyo byabaka makuba yatuletedde ebizibu byonna senga tiyamus senga byabaka mayatambula munalangi nacho omusajja simukwira lwaki atutuza ku kino ensi yonna twasuze tutunula buli muntu yabuza kumunera fe kyotukoze kati gwo tujjeyo ne tuwira nga tutandise okussa kukumukka nze sinna kakulanga kakomanya natandise essaawa emu kati ziri 12 okuba natandise enkyatunula ya Allah tutaase omusajja adde ye Rwanda lwanawo bagobe abagobe amin kyogenze mwani ganja kyenja tusabira ggwanga Allah atusaasire olwaleero Allah atusaasire Allah yekka yekka Katonda omubwati yajja okujja mu kino ekizibu sina kirala munnange naye nga tuli bubi tweyanza mama tweyanze gefena tuli bubi naye weralekujja nkuweereza meseji ojja kunteraka amannya ane kwensindika sente ne address kubanga ne South Africa batugamba naye omuli bubi Fetu tumanyi bwe tuli mu mbeera ndi omusajja atugire ffenna tukomewo mu nsi yaffe ensi ensuubi
mama enamba enamba jo sindikide ko message ya gambetia enamba ti enamba yangeri 07 bakuwa ndabanga bakuwa den 4 ya jikuwa denze nda sikula bawana osindi message wa sindi sedi owe namba drink following nga nchale medo ku ku joininga paka lenyigiriza nange ininga ngamba message osindi se ku simu Awada ndi kugundi badde peza message kuna kugundi na ina kuereza ni gama nchi mpereza ni nama Aleteka msimwe namba yange kanjikuwe mangu plus 27 wandika plus 27 plus 27 yeah. Mukaga 63 420 420 1443 address Namba inamba jaku nsindika message ku WhatsApp. Kakati Fred Rumbuye acha connecting atuja mufuna sawa yona. Hello boss. Boss, you don't have network. Hello boss. I can see you, sir. Good morning, good afternoon, good evening, sir. Yes, sebo. Yes, I can hear you, sir. Mr. Yeah, asimwe nabade mazo kusabako. Nabade mazo kusabako na yenga echinkome zao. Nzizo kugamba buli muna Uganda. Ayimuke. Nadara wa boda. Aba boda kwato mukade kwato mulwadde kwata chikubanga eno Uganda ya fefa bali kino Museveni nga alide Uganda baganda banga alide Uganda Uganda ya fajirida ajimazeewo nutunulira omuntu ngo ya mazima by the way let me tell you Mr. Norman ndieno siku gama anti ndi wane musimi ni tayagala kujikola chi engeri jochi manimu tayagala kujitera abantu ochihulira tuwabade nze nali mukozi wa gundi nga nina family jankwe na inga nga ya NRM sewa wena limpagira wena ingira Wena limpagira Bobi Wine bango bakumwimera chovana je Kenya nenzi ja nenjiya na dalo lwajo na bade Busia nga amanyi ndi kuita ona inga ataba saja ngaba wange tewali ayingira mu Uganda tewali akola chi balaganya omuntu yeno kuyingira Uganda singa tejaba de misinde singa tejaba de misinde jange mwenyini kugamba nabade nange ndi kukwatibwa okiwulira nenge misinde jantaza ni sawa zino simanyi wa baga yange gena gitese nenga as long as I have my ID and my phone echo bye bilala sijja biteka ko gundi nyo nenga taba bana Uganda mwena muyimuke bana nga tukoye jogo muganda wange Norman iyo Uganda yafe Uganda yafe we are in Ateba na Uganda temula abantu mbulu akuba ya wendu deze molo keza maje yakoze echi awa aliba tisa aliba tisa mbasaba emiti majamwe jonaba na Uganda bujibe emi gumu situku ugendolo nadoboge na nayo kwa tapeni ujoboge nene ukubanga bama zido uleta wazino peni eze gunde ze kugondi walieri yenyuka kuchulira kwate tano gule biki kwate ebisa tu walionezi peni eze nusu ebibili ebibili bagulira bagana bange tugulira bagade peni bagende bakorechi Uganda yafe Uganda yafe nadala nga faba bubuka baganda bange eri etu ino ritu yegiriza nyo giriza nyo no mani kale mukuru asimwe neyanze ga appreciate
Thank you for coming back. Zino sandi ba demu. Uchihulira. Na enga nsa. Wodogi endo kolechi. Ronde. Agenda. Ronde. Enda ronde. Uganda yafe. Abana ba kuyisemunji. Kuyisemunji muganda wa. Asimwe. Ngenomani. Asimwe. Yes. Oyogara ulimi chi. Ulimi ro lutufu. Ulimi lwangu chiga sebo. Kadi nkusabo isawo message mudachike mu. Ulimi lwangu lutulu chiga. Ye isawo message mu luchiga dachike mu. Okay bo. Abachiga mwena mwena banyakabara banyakisola banyambara mwena bari kumpuliriza. Lekamba gambire nti buli omwe wena ajende atera karuru kando jene na peni yawe. Owa boda boda niwe kwata omuntu oli omuntu wola lebangu takaye basa akore ki aje ndatera karuru abakikuru bona so that we can win amazima okuwinika ku mikono yita abanyayuganda kujyo mu mikono yito kyena ngo bagoranye bo biwiningu ni waraze kukora ki kwigo kuwininga kujyo mu mikono yito kandi reka ngambire n'abanyakisoro bona yemwe abanyagisoro mwese muri kunyumva abanyisoro muri kunyumva mwese nimuhaguruke mugende mutera karuru mutira karuru muze mukore iki tugende mu Uganda impya mu Uganda impya handi nenda basanya mwesi abe busi ya mwesi ndi hubabolandi muche mulonde o ambule ya yonga nene ya icho huba esira siefe kucho wabana befe kucho wangulida au abaso ganze kamba musituke mwena mwena muje mukorechi muje mulonde muje mulonde ambule la yonka only the umbrella. Just few hours to enter a new Uganda. Okay, my boss, I appreciate it. Turazo kwesimira mu Uganda. Okay, sir, thank you so much, Norman. Okay, God bless you so much. Okay, bless you too. Thank you, brother man. All right. Okay, cool. Okay. I've got some other people on the line. Who's next on the line? I got somebody from is it Twinani Justin Katz? Was she Mama Justin? Okomi Mama Justini. Mama Justin Abadala Babulabi. K Justin. Hey, hello. Twina. Norman. Yes. Sorry, in Musawa, Sawa Msambo Mwano Wechiro, so but they never Olimu US. Olimu US. Ompulida. Nkulida. Ompulida? Bulunji nyo, nkulida bulunji nyo, clear. Kari, kakati, ze okutesa kuwanga kuwa deo, mainzi sagala kumanya, sagala kubira nga simanyi the unknown. Kati Uganda, tutala about what's going on. Tetula ba, Facebook, Twitter, everything is off. But it is in our advantage, though we are so worried, frustrated, and scared. We don't know what is taking place, Kubanga, for the safety of our people back home. But it is in our advantage that the world is going to realize that the elections were not free and fair. So let Museveni do whatsoever is doing. I think for us, we should just make sure that we get in contact with our people just to know the situation. Yeah. So, but nafiki tuli no kola omayiba gambo akwatira ku akufumbira gwebigere mfumbira gwa mutwe. Omutu waba wakuyamba kuna wenga weyamba. Fena tugende ku Twitter. Mukozese UN, mutekeko CNN, mutekeko Al Jazeera, mutekeko all the news, international news, muzitaginge. Yes. Mutekeko every international body jamumanyi. Aba Americans wa abducting ze, mutekeko Department of State, mutekeko dictator, atadeko genocide mu Uganda.
genocide hashtag genocide in Uganda ngeri mu blog ngealatinge abantu banenye mukaba bana Uganda mukaba nyo Uganda inaba boxa mikumi mekaba kuba abantu kuba bakobusa abantu basobola nakuvayo kuba basirikali baba ko mundu banyiza abavubuka be Uganda baddamu kukaba olina omutunulira nga bakuba munne nga batunula n'olulemwa n'okukwata ejjinja okugyako obusajja emundu bannaye luno olutalwe lutulema Uganda egenda kufuuka shit. Right now it's a shithole wabula egenda kufuuka latrine kugamba kiyitirire so buli bwe tuluzi bwe batubba akalulu mumanye ekyokkola buli w'olaba petrol station mukumeeke naali ensi yonaekwate nanti ensi teyina bizikiza muliro ate emotoka emu agenda kuzikiza buli wamu mugikwate muve mukutya bannange mutya nnyo babatiisa Uganda tekyalimu ffe bataata baffe balwana entalo muzeyi wange nakula ayina amafumu mu nju ng'omuntu wajja ng'amulumba be baleeta oyo musajja mu nange nakula ndaba amafumu mu nnyumba era nga wabayo ekikoona nga baji ng'ola muzeyi yeemwola mwola n'effumu naye abasajja tebalina nakajambiya omuntu najja mu nnyumba nga tosobola na musala kaso abasajja nga bamuzeyi baffe baalagawa abasajja balwana ne bakayi taata wange yali mumagye g'akayiira era naye lwakuba oyo Museveni n'amala n'abaikyukira bwe yatuuka n'atuuka mu buyinza naye Uganda tekyalina abasajja oba balya migaati oba balya ki tebakyalya mmere eri abasajja gye balyaobwongo bwabo bannange olumu mbanjagala bba kuba miggo mukwate petrol station teri kintu kyakanga petrol station ne wobeera eri 5 meters n'okanyuga kabiriiti wakakwatiramu bakakwatiramu ngambye nti wakakwatiramu otumulagirako yeah ne international bodies zona muzala thing Twitter is active nze mberako wano naye nga Twitter yegundi ye social media ekyasinga okukozesebwa abantu ab'obuvunaanyizibwa ne international bodies ne baresponding immediately so we munadde ku Facebook teri alaba Facebook bagimanyi ya lugambo teri alaba gundi zi YouTube Twitter that's all I can say bana tusobola kudda nga tetumanyi biki bigenda mu maaso bana muve mukaaba muve mukusaba katonda naye kati n'owulira abaganda kale banyiiza era abaganda bebasinga okudduka mu ssente obuganda busoka teri adduka bali mu buganda badduka balaba bebasinga okudduka begambisa mbu omuganda takwata mu simanyi omuganda takula bwa security kati leero kamulabe nti emundu gemaanyi era Kyagulanyi bw'ayingira power ayina otuwa the right to bear arms that's the reason lwaki United States terabanga ka dictator kubanga abantu bonna bayina emundu tosobola mwabalaba wano kugundi nga balutinze capital nge bonna balinga magye naye okukasa kujjako emundu African countries ekizitawanya tebayina rights to bear arms ba dictators kyevula babamanyiira kale MC Ganja nteeseza naye nga bannayuganda abasajja muzuuku k'emitwe mikalu gyina gye babapamamu babafukamu Museveni yatupamamu mitwe wama webale kuweereza kale webake kale bebi alright tugene maaso alo David Kakonge Makino noma niwebale kuweereza ogamba otya kyekiri omwana wa maama bannange ngenda soka kwebaza webale kikuba kuva wetwatandikira omanye ebyo gyetwava emabegako webale kuwagira webale kuwateekateeka abantu omulimu gw'ogukoze teriagenda kukubanja so bannayuganda kakati ffe olwokubanga omanyize sidiyo sijja kufe sidiya bannayuganda abo bakola ogwabwe balonda akalulwa nti bakola ki bakakuume abaganda bagamba nti bweyinda si bwekola ki si bwetonya mujja kulaba amajago mu amagye ebimotoka nga biri bingi nnyo buli kimu naye nga muyinza obeera banga mutidde nnyo naye kalana aba yakoze omulimu gwe n'agamba nti okakyuka egenda kujja
gwesula akalulu ko okakume goberera omuntu go wagira kyakugamba kyo bokola peacefully oja kulaba watu funye mu video nga wa download inza you vote ya face indica ko evidence yona jokozeje jolina deni katonda na manyi gaffe yetukota demo gajja kutuwanguza nyenga imujyo nabe nabona abantu bakugoberera numani nawe ngo umuntu ofayise man kato yewo mubiri so bana yuga nyaro baga bebereremu barime kwetirizira nze sije kulimba ze manyi nze nya kugamba kitu numani ze nsiri mu Uganda umulimu wa fuku tuko la is just a talk tuogera buogezi esegera nete tuli wali tetuli kuchido nenga wana bana yugana nange singamba de yugana nandi badde nkolecho ngane eno ndaka lulu kange I distance myself then in the results so rero lugero langarenge ndokugaba kiri kintu kimu vagere sikora si lugero nenga ndakugamba abantu nti ekintu ekikabi olwa lero bwe kikabi akaba kaba nyo naye tumekinga shuwa nti kikabi zo wale kidamu kukabya Museveni atufuze miaka almost asatu ana mu something netukaba kati eno time ya jituje tulimu wano sawa no si ya kukaba umwana yagaba ni mitima kati jaka ruba tuvemu ebitengo kale noma ningawo majuga njogera bujjo malema nakachizu kukamu respect kumani ebigambo bibira bitono ne akagero twaluwa akalana akobwangu bintu ayo akobuzira akobuzira enzeri nyali yange enze kakonge nenda kuya dala kuli nyali yake kakonge akagamba kakonge kaboka buka magenda akakuba amadda soko kademba kamata erinya kakonge akakonge ikiringa ngo mulandira go moto okubera wansi mukuru kuri ya bulungi nyo omanyo mulandira okubera ogumera mukubo wansi gwansawo obe kintu kyabatemye ko muzibu nyo go onzo kutagula bango ogenda aha kakati onzo okubuko mulandira ogo ngo ogenda no tambula bibyo naye ate mukuda ne gukora ki ne gukuba kati lirinyera ngi yitegeza so abantu bonna nga yabafuna akakonge kawe nga bagenda okulonda bakoze saka konga ako Museveni tebajja kumanya kigenda tebajja kumanya kagenda Museveni kamujja ko katia nenga amanyi nga katona amanyi gabana batadde buno obusasi sisi akakonga ako kajja baku Museveni kajja mu kuba kamoreta nena amagenda kagenda mbage na tuvire mu gwanga ezo numa ni kwakubulire Museveni na marava ako the next flight is Uganda denga wani bulaya sija kudda enda ndimu kuteka teka CV because I need me mujigenda kulabika nyongenda kuteka teka CV yange wano ngende applying mu government emi mujigenda kuje Uganda jo ama yingenda bawa yenda abantu abalala amagezi gali gamu abavubuka bali myaka jafu myaka 2 mwetano myaka 3 mwetano myaka 4 bobo yino busobozo budayo okusoma soma I don't fire which course no man Atoku soma tekulimba tekuliko miaka. Aha. Amusajja ze nali wafe yo mchalo ngo masajja kugama te moto kawebera alide. Tebali ta bloke tali njoche. Eri bloke njoche ne bate yajja bulungi bagale te kiri kyai te kiri kyo ko teka wanse ntu labento betambula. So yendo kwa ngwe namukano ngo ndomane South Africa, we namukano ngo gundi Australia, mukano ngo mu America. Ya kugamba why kakosa kwa kola kwa procurement chaka ina ndi onolo wa jangosule ko wano guwete kateka bwete stays kati abantu abasenga amazo kuwete kateka mbisera bintu tugenda mu Uganda mpya ebintu mutugenda kujifuna mu low fit nga tebiri mu kala tebiri mu tribe tebiri mu biki tebiri mu biki bobango mu mukusobola kukola njimani government ye mpya bulubu yagala munyo buli muntu yagala era bo busobozo buki kicha sobola kukola era kye bo mu kukola So no rich or no man, respecting kwanye chitiwa mganda wani. Kale, neyanza mkamange, neyanza, kwa lua buza ntuban no mani umulandi, atege demu uchi. Balo za munteke demu mchida. Mwaji, msele misi kubungu wawa, dubu kutuwa la wanawa njoge demu landi, na kubu demu nunga kwa kumacha.
Sina kwenyeza kunenya kubanga psychological. Mwenye ichigambo sexual. Ichigambo sexual is something psychological. Psychological, this is the early morning time whereby people are thinking the other way around. Yeah, man. I think that's fine, yeah, anyway. Yeah. Got it. Okay. All right. I appreciate it. Thank you very much, brother man. Okay, Makino, David. All right. Makino, David Kakonge. For those who are watching from Twitter, on Twitch, thank you very much for joining us. For those who are on Facebook, keep sharing the video. Invite others to come and join the stream. For those on YouTube channel, I appreciate. And Kenya, nange ndi Kenya. There's someone from Kenya is watching live. For anybody who wants to join us, you can click on the link and send a request. I invite you. As we are still waiting for Fred Rumbuya Kajubi, is not connecting, but is watching us live. Is still struggling to connect. I'd like to give thanks to everybody in this struggle. But our groups in diaspora, you've done a very great job. People in the United States, people in Europe, people in Asia, Western Africa, Southern Africa, everywhere, even those in East Africa, as long as you are in diaspora. For me, I appreciate you because you have funded the struggle. You have given it all. You have tried your best. You've done what you can. Now, it is our time to liberate Uganda. It is our time to secure the future for our future generations. I welcome everybody for joining me. Thank you very much. I am MC Norman Ganja on Instagram, MC Norman Ganja on Twitter, and MC Norman on YouTube channel. For those, Richard Isejuko, Museveni Ajagenda, thank you very much on YouTube channel, Process Namugirwa. Thank you very much for joining me on YouTube. Banuli Bwanga, thank you for joining me on YouTube channel. Ntazi Oliomi, YouTube Brad, thank you very much. I appreciate. Thank you, Ntazi Oliomi on YouTube channel. I appreciate you. Thank you for being with us. Okay, there's one person calling Percy on YouTube channel. You're welcome. Moses Uganda, big up on yourself. Thank you for joining MC Norman. I appreciate you. But the people in diaspora, thanks for the great work. A lot of continue while the struggle continues. We are not yet done until we have removed the dictator. 35 years in power. Still clinking on power. Torturing Ugandans. Humiliating us. Jailing us innocently. Just for our political affiliations. It is not a crime to affiliate with any political party. As long as you feel comfortable by doing so. It is your right to vote. It is your right to choose your leaders. Because any choice that you make determines your future. A bright future lies in your hands. In our hands. It's everybody's choice. You have the freedom that God gave to you. Don't let nobody take it away. Stand firm, strong. Become a hero. Cast your vote wisely. Vote for Robert Chagrin Sentam. Let it be free and fair because Uganda, we need peace. We are not fighting anybody. We are fighting for ourselves. Those who are fighting us, we are fighting for them. Ntazi Nanziri Ellen on YouTube channel, thank you very much. Moses Uganda, thank you very much. I appreciate it on YouTube channel. Nevi Neri, I salute you, MC Norman. I'm from German. Let us do it for our fallen comrades. Thank you very much. Linda Jaden, may the Lord take control in our motherland, Uganda. Mizaya TV, say link again on YouTube channel. Namwiga Lydia says we want freedom and peace in our country. I appreciate it. Thank you for joining MC Norman. All right. Invite somebody. Hello. Baba. Nkujukira ino muna, nkujukira ilala. Baba kuoli baba. Omukulu. Mukulu oli Germany, nchimanyi oli Germany, kuoli oli Germany. Ivan.
Linda Ivan lero chichi Ivan Joe wa dekiria jamu edifoni ozizemu oba soko kansolingo demo sindike edifoni edifoni zinezo matu zino zijemu ozizemu oba stecho soko o kansolinge o demo okomeo cancel you come back soko demo kansolingo okomeo. Okay. Roxy Natia, there may be network problems. Yes, maybe. We're still waiting for Kakati demo or syndicate request in Jaku Komia. For those who want to join us, the link is pinned. I pinned the link right there. Let me also post it again for anybody who couldn't see it. Good morning, Freedom Fighter. Mikwano, may the Lord rise up on powerful hand on rise up. You're going from hands. Okay, thank you very much. I appreciate it. Presenter, are you a Musoga, my tribe mate? No, I'm not a Musoga, I'm a Muganda, but we're all Ugandans. Mwebe Paulo, may the Lord be in control of our country. Thanks for the program. Big up on sir. Thank you, brother man. Kikomeko Emmanuel says, Olwalero Lwafe, it is our day. Yes, I appreciate it. Godfrey Kahuma, drop the link, Rasta. I dropped the link already. It's available there. Freddy Rumbuye is trying to join us. Is watching live, is watching. Rumbie is watching live. Thanks, big up MC Norman. Keep the great work going. God bless you. That is from Gordon Binomujisha. Yeah, thank you very much. I appreciate it. Nazidi Helen, we want freedom. Helen Clylon, I'm worried the diving might take place in the villages everywhere. That is well known. Day to Day TV, peace, bro. Thank you very much. I appreciate Day to Day TV. On YouTube channel, they call themselves Day to Day TV. All right, let me invite somebody. Walema. Walema, yesterday you were so loud and clear, but I don't know really what's going on. Walema, what's going on, brother man? You know what I want you to do? Listen. If you're on Facebook, close Facebook. If you're on YouTube channel, close YouTube channel. Close it totally. Close it. Shut it down. Then restart the app. You come back. Shut down. Because I can see you don't have network right here. I can see you don't have network. So shut down your apps and come back. Or restart your phone. You come back. I'll be here waiting for you. Oh, yeah, yeah. Nathan, say we need freedom. Thank you very much on YouTube channel. I appreciate it. Mizaya. Yeah. Tata. Yes, so I'm gonna. Wagwan. Ndebulonji, tata. Yes, wobero yaga omani katika Twitter ya feyo mtinga wovimanyi woku mentioninga organization ingeyo ya UN Human Rights Watch okoze sakuni wakaita nabu nagamba email at yes kasa nebo teka mucho Biden ni erimu ofisi bafuna intel mbu waduwe wa mentioninze era wano kanji teka comment manyaga Albert Trump osobolo jira biroko yes abantu ndizeko ni Uganda because this is sign of genocide here ri kwa Albert Frank akomgezeza zawa baina Twitter accounts twatch food the data as a trend katinga yeri wo kubanga olaba ba Nigeria bano batandika ya yeah, we are removing a dictator tene tuji following kati yao bala bidanga ekintu kya Uganda nakyo kikoze ki zamanyi kati ate abantu b'omu fula mu Amerika kuluno abasajja abo balaba mu Amerika webafuna emirimu obulungi kuba kati ate feno mbawala bu MC Norman sijja kulimba tekawo mulimu gwa musajja mpozi ko nga togenda kukola bukozi naye tosokawo mulimu gwa musajja togenda kukola mpozi ko ngugamba togenda kuto ina ugenda kwe kalakasiza obo mfuna yes elanga checho mpisa oye msino mani abantu bomu amerike batu yambe bave mchibisenge
genda ko ku street America bungi eriyo bukadde busuka mu butano mu states of America wali yako bukadde mu butano aba Uganda batuyambe ko ku street nevi pande be karaka this is the real genocide oje abantu radio ne radio chimanye zimu te ziliko one man ziliko ku NTV waliwo mu TV abakwereza abadde yakatandika okutonga za kyagulanyi wa maji na coachinge mundu kubanga katuferi mu studio tuina ya abana yes abana mu studio je bali era baka recording ze baka tadeyo ochitegedde baka tade kuti atandise mruji ku Delta TV oh kale ngena gena Delta kumana. TV kale bali kuweleza bwemba dempsa baka mugende ku ku Twitter muteke at UN at Human Rights Watch at BBC CNN uona kulira UN bamwita Steven Stefan and Dujarric when mumutaginge IMF spokesperson babeko jituko mubamiringa musonga zino bajokoma kuyimuka nenga binyo we bari kuweleze musino bana kale mgana ange kandi to kumune yanza ne yanza kimzaya kale mzee abadde wa kabinyo kale hello Rastaman wa gwande brother man wagwan blood wagwan yeah me bless wagwan. Me bless little brother man me blessed yeah man expose my face yes kutisa tis ageza ko yes Omi yo Omi yes get a mask egeza kugamba njagala nyo kutegeza bana Uganda baleke kutya amaje amaje yefe kitegera amaje na kuba ntunga fe bategera bamanyi ekigenda maso sajja bamumanyi is a dictator nao just wakuba kolya order na yeba solo kite kubanga sabo tukulira abintu basulu kuchuka sayo nabongo bwa buchuka bute kati bali mu buzi tebamanyi na maso sawa yona yona era kacho chengamba bana Uganda tebati abagene balonde balonde Bobi Wine kurenchuka chuka kure Uganda mpya nape tuliyeno mu budu sarwa kwa government ya fo kitegera tewali milimo abavubuka babona msaji agagawaza familia yena bantu baba muri ku bali ensi ajiva ko dochitegera so kungabana Uganda bonna tebati abakole bade mbagamba baleke kwa mbala ngwezi jabala bala kwawe wajjo kuvolutalo bajja kwekwasa e bagende balonde mu mutima gumunga tebatidde tebatya police kwa police tesura kuba muntu nga tena chakozi era ugezaako bwa police okufungana nga ina toina chokoze gwa mu recording tukole byalagiddwa sindika video yogerwa ke byakulagiddwa kwa pengpengo ba ne rumbu ya jo bade bagamba nawude ko nga bagamba nabade ko kulaivu nga bagamba waliwe namba je bagabye bana Uganda abali mu Uganda baba bake ekituukawo just record send video to that number on WhatsApp oyogere mu luzungu oyogere kyo olage nti okkiriza video jikozesa Uganda wange webale nyo kutuweereza tusiima nnyo mwana Uganda yeah. thank you brother man thank you Rasta man big up Ane tichirabo. Hello. Ya kuoli, ugambote. Wasuzote ya MC Nomani. Ya tuli ugambote ama njinasi. Ono ane tichirabo, ngandi wanene Saudi Arabia na ye. Nsongalwa chindi muziki za na feno bakadama tuagala change monsi ya fe. Nimu na evi nevi kampani evi molu sevi tuleta. Bieri mu government. Wechi kulaba, webakulaba anga watanika.
Binji binji bogera binji binji. Na inga atena fe twagala change musi ya fe. Sabira Bobi Wine obuwanguzi seba sechi zino na kuziringa nya seba ka. Siwa musa sichi ena kuziringa bili siri ansi sabira ansi yange. Njagala nyinange komewo musi yange mbere ko mu mirembe jange kusinga kubere no jetubera tetutambula ubera ku mawanga ku mawanga tena dala fa abali ne Saudi Arabia tetutambula tulinga abali mu makomera buli kimu byawonga tewetegero gena no venonga ogena no fuluma mu bantu otya no tambula banange Museveni yali tuyambye buyambi yali tuyambye nze okuwagira people power chancha isako ne family yange je nakulira senga wange wa NRM bawe ye chairmani nazaliwa ye chairmani bankuza ye chairmani right now nene wo mubuza nti olinawo kachi akulaga mbizi zalunda ziba mugabira so mkulu nomani embere yo tusaba bana abali e Uganda abasobola batuyambe batuyambe tugeze kati internet bajije ko tetulina we tufunira abantu tugezeza akabamu ku downloading asimayi bagambe Afro Mobile byonna eraga bya NRM byokka byokka banaye we are tired banenze nkoye Saudi njagala kuda mu nsi yange naye obeera ne Uganda nga buli kimu olaba capital capital vera na capital wa mitwalo 10 rent ya mitwalo 2 bye bichi nola banga buli kimu kikutamye sifa abagale nnyo kubera eno banange na yesaba tusabire ensi ya fefe na fena sisubira nti waliyo kadama ayagale nnyo kubera eno fine twagala sente na yembera je tuita msinunje ya kyensaba na ye kampani za fezi tuleta bambi na fe tuli bantu bakulu batulekenga twesalirewo na ye ne ba oli na kudawo na gamba na kutwala kola lwacho wagira omuntu bwati wono ofuna obuzibu dukira walala tutawana tukubira masimu ye bichebyo kale kandekereko na balala bateseko mbatumide nnyo mwena mwena banange kale manyi naze neyanze neyanze thank you very much I appreciate it. Madam Chang nyaka clip ku Delta TV skala bana mgena ku Twitter teka kwe chigambo nga chiri mu capitulator ngo composing a tweet teka konti genocide in Uganda in capital letters then kosa ka sign ka at United Nations at Joe Biden at Kamala Harris at Human Rights Watch at kasaini kalike mutekapo @gmail.com muigoko za sama simba na Uganda gena kutwita mwechange MC Ganja thank you for the effort mwana chakabi big up on yourself mude is it mude Hamida thank you very much I appreciate brother man you're welcome thank you very much Ibrahim Kasaja happiness guys too much temumanyi kwagala mu 7 okay all right kamale okulaba Fred Rumbuye Kajubi chechi muganyo okujja Kajubi alemeddwa agezeza ako nnyo ansindikide message agezeza ako nnyo na ye alimedwa okuja kakati waluwe nsongaze bangambi wanesawa zino ninja kugena nzi following chova amba density kidomu walo yunga yogera no mulenze ya sose following nsongaze no chazi no nyeleza ako atenga tuina ni honorable ani weka sese tuina muko miyao mwenaka sese tukina muko miyao ne nchano nyeleza nyo naje nchano nyeleza wano chichaganya ndi mkuno nyeleza omuntu yena ine sala ngo ine sala a prayer today is a day for prayer Kajubi ya jatuwe gatako nebuli ya ine sala yena jangu osabe njagalo jewa nungo kubye simu kusaba
oboli muchiga munankole, you Rwandese, you Chinese, you Japanese, as long as you reside in Uganda and you wish to pray for Uganda, you're welcome. You're born again, you're Catholic, a Protestant, a Muslim, Hebrew, anybody, you're welcome to pray for Uganda. Ntayi na chenonyeza na necha aganya. Njachifuna. God on our side, time out for the despot. Lewis Mosh from YouTube. Zai Nuru, may the God Lord lead us into a new Uganda. Amen. Chikomeko Emmanuel Muganda wange, olwalero lweruna kumulindwa. Yes, brother man, I understand. Anybody with a prayer, you're welcome. Yes, madam. How are you, madam? Hello, Mr. Norman. Jevare, kosebo. Kati, Mr. Norman. Nze, ngenda kuogera ku lw'abaana abakola. Ku lw'abaana abafiiriddwa mu bawalabu. Uganda ni Museveni agaana okubayamba kubanga kampuni zaabwe. Netwala abaana b'abantu ne bafa ne babasirikira. Abaana abakola mu bawalabu si bakola mu mayumba bokka, the underpaid. N'okola muntu nga yaafuna miliyoni 3 okolera emitwalo 9. Olaba obulumi bwo kyokka mukola omulimu gwe kumu. Onakabaka kantu katono gavumenti yaabwe nebuuka mweyamwe n'esirika. Wano batika abantu okuva e China, gavumenti ne zibatwala ku lwa corona. Uganda sirika enyonyeza ffe ne zibula. Nga tulinga abantu tulinga ebyonziira. Oyo omusajja alifa lumiki n'abenju ye. Nze nkubuulira amazima. Siriko ki tutwitinge ekiba kibe. Nze tuta muganda wanjo nakyogera ffe ewaffe, nze omuwala ndi y'omu. Baganda bange abalenzi twalwananga entalo z'ettaka nga bo batidde ne mbaga akakati nze kanyimirire mu oba muganya. Nze nja kwogera ekyetaagisizza okwoya. Abakazi mumanyi ekyokkola, omusirikale mukwane, Katonda yakuwa amagulu, togenda kaka naye, naye kozesa ky'olina ofune ky'otalina. Ekyo Museveni yakyogera. Mumanyi ekyokkola bannayuganda, nyinza okuba nga siri Uganda. Ezo petrol station tekuli ya Muganda, tekuli yaffe. Ezakedi tekuli yaffe. Oba bijja bijje, tunaabizimba. Bwe babanga babayita nti ennyumba wali ejja ne batayi. Sanomani bwe babanga babayita wali ng'ennyumba mukanga ejja ne bagamba nti kubo libuze, ate simanyi fire brigade teyina amazzi, ate poliisi egambye kutegula amafuta, muli basiru ba kikaki ng'engezo petrol station weziri. Wano besi mukola ebyo bye babakola, bye bakoze Bobi Wine. Banange muzuukuke. Omukadde alemerayo n'alonda Museveni ajja kututegeera. Nze siwa muntu wadde 10 nze Museveni kyo mbabuulira mazima. Era mulondo on your own risk. Naye ne bwe nkumanya yatabudde ebyennyanja n'abiwa obutwa. Jabadde abiweera baani? Baga banywa mwaga amazzi. Sifa bana Uganda, ye abantu banywa mwaga amazzi. Tufu. Mu abantu abali mu America muzukukete mwebaka. Mutwitinge abantu abali e Bungereza mutwitinge mulinda ki? Nemba situgena zisalako zonna abambasada bafulume badde Uganda. Aba Nigeria wano bakola kya, bana Kenya nga bakikola nga bavaayo. Uganda yebadde ki? Olwokuba tebalina kye batufunamu. Banange naffe tuli bantu. Teyayagala mwana we kujeno, abaana basoma naye bajeno ne bayoza toyi z'Abawarabu kubanga tebasoma. Muna Uganda n'otuuka Dubai nga embassy teyina kyekuyamba. Naye nga batudde mu ofiisi balya ssente beeyagala. N'ogenda n'osaba omulimu n'ejenita asiimula n'akugamba okuva kwa sikali ne bakwetoha n'ova mu famire ya nkahi. Tetutegeeza kwawula mu lulimi, tetutegeeza kwawula mu bantu. Naye olw'okubanga baayiga olunyankole tebaagala kugira nti ego lwine maana. Ebyo tebabyagala. Baagala babuulire mu banyankole kubanga bakikozesa nga advantage. Abanyankole muzuukuke. Tebalina ke babakoledde. Bwe babalimbalimba ne babakolera waneeno simanyi mbalala. Kaki ke baakola? Okutereeza obugudo n'okutereezaamu. Bw'aba akuba abantu abaliraanye famire ye naye ate kati mmwe. Ate Mr. Norman wano bwe muzikiza aganya bo njogero muzikula abasajja mugenda kafiramu. Kituufu.
omusajja okubalaba nga muyimiridde basatu bagenda kubatwala mujja kukyogera mujja kulunyumya nemba muli babiri nga mwine muyimiridde webale nnyo abakazi tebajja kubatwala naye abakazi bagenda kukaba lwa butaddamu kulaba abaana baabwe balenzi abakazi bagenda kukaba lwa butaddamu kulaba bba baabwe abasajja mujja kafiramu bajja kubatulugunya kale mwanyinaze kandeete ku muntu wessaala wantusabeko lunaku lwakusaba kale mukwano Waliema Waliema nganina obulumi bungi okulaba nga toli kumpeo Waliema ate nga netwaka yennungi njiraba jo abadde oyogera bulungi nnyo ng'oli clear simanti guddawo ku Facebook y'olwaleero. Oli ku Facebook nyenye omutwe bwote oli ku Facebook. Nyenye omutwe nkubuli ekyokola oli ku Facebook. Kati genda ku YouTube channel. Genda ku YouTube Msunoman, genda ku YouTube okilikinge linki kweri. Genda ku YouTube oja kusobola okujja. Mariam. Mariam. Martha, omaze, nsonyiwa Martha. Abati Msunoman is a cancer sala. Buli muntu wali oba oba mu amanyi lusiramu oba amanyi mukatuliki oba mulokole. Mukama atukwatireko. Era nga ngenda gamba nti kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litiibwe obwakabaka bw'obujje byoyagala bikolebwe mu nsi yaffe nga bwe bikolebwa mu ggulu otuwe emmere yaffe eya leero otusonyiwe ebyo byonna ebisobyeko ne bannaffe abagenzi obasonyiwe ebibasobyeko naye kitaffe tukwasa ensi yaffe tunuulira omusaayi oguyise Uganda tebangako nga nsi ndala ensi endala zikyusa obukulembeze mu mirembe naffe kyetusaba tukusaba otusaasire obukulembeze buno bukyuke mu mirembe teri ayagala lutalo mu nsi ye teri ayagala kubulwa kyakulya wadde obulumi wadde kukaaba teri ayagala kufiirwa mwana n'ebyo bituuseeko tukusaba mukama obanyiga ebiwundu kuba gw'onyiga n'abo abalumiddwa tukusaba obajjanjabe kuba gwe musawo ajjanjaba era asinga Taata saasira ensi yaffe Uganda wulira okukaaba kw'abaana bo wulira obulumi saako bokaaba lyeyana naye n'abali ku mawanga Yesu tukooye embeera eno tukooye okukaaba tukooye obulumi tukooye okutulugunyizibwa ddala mu nsi yaffe nga tetulina bwogerero tumanyi nti osobola okyusa embeera eno gwe yajja abaana ba Isirayiri n'obajja e Misiri naffe osobola okutuggyayo emisiri gye tuli n'otuzza e Isirayiri watuwa ensi ekulukuta omubisi gw'enjuki n'amata naye olwaleero ekulukuta musaayi Yesu teri ayagala nsi yaffe kulukuta musaayi ensi yaffe egamba nti for God and my country Yesu byonna tubiteeka mu mikono gyo olwaleero nga tuwaayo Robert Kyagulanyi mu mikono gyo n'obulamu bwe ne famire ye tukusaba obasaasire obagumye obeere kumpi nabo kyonna ekituukawo mukama tukwasiza embeera eno si ku lwaffe ng'abantu naye ku lw'obuyinza bwo tumanyi nti buli kimu kisoboka amiina amiina webale nnyo akasala kabadde kawo mu nnyo mwanyinaze tuyanzeege kale Mr. Norman nze kanveeko nkole ejange naye nga kwendi nkulaba era nkuwuliriza Asimwe Lucky chaterekera oba chaterekera oba erinya teriggwayo bulungi
Hello, my dear. Can you hear me? I can see your lips saying, how are you, but I can't hear your voice. You know what I want you to do? Can you try to plug out your headsets and then try to see if you can... Can you hear me? But I can't hear you. So you know what you have to do is, if you're on Facebook, close down your Facebook app. If you're on YouTube channel, close down. Then restart the app. You come back again. I'll be waiting for you. Okay, thank you very much. Okay. I don't know why. Mariam. Mwonge Alex, era echo kinetelekede. Alex. Alex ochankalanya. Nekulumbo kwa fudomu utero tekela wense kwa ochankalanya. Babo ochankalanya Alex. Nchikuwe cheche tame chivadeko. Endako tulindebe biona je. Bana ange buli muntu agala kusabira Uganda sindika kugena kulinki. You can send your request. I can have you right here. The link is available. Norman, thank you. Rehema Nakayua. The link is available. Thank you very much for being with us. Njakwebaza abantu mwena abali mu diaspora. Diaspora wing. Air people power. Abantu abali mu America mukozo mulimu gwa manyi nyo musonze sent. Abantu abali Germany, Italy, Sweden, Denmark, abali Johannesburg, South Africa, abali Cape Town, abali Durban, abali Mpumalanga, abali mu Northwest, abali mu Eastern, bonna abali mu Central, abali mu CBD, abali Pretoria, mwena abali Kalankuwa, musonze sente, Peter Marisburg, mukoze mulimu gwa manyi nyo, mwena mbebaza nyo, abantu abali mu Bungereza wonna wonna buli womu wali. Yes, abali Russia, as long as you contributed, I would like to give you my appreciation. I appreciate you. Thank you very much. Na ye, remember this, it's not yet over until when it is done. It's not yet over until when it is done. Okay, Mariam. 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 Wanji? Hello? Wanji? Susan Norman. Na Susan Norman wedding plan. Eh, akati Norman, mkama ye baze bukesa fenaba na Uganda. Kakati nze chenga ba, kyoba che tusaba fenaba li ku live. Mwanyi naze soko malo kufumba weteleze school ya Burundi. Chalimpa Prudence, thank you very much for your appreciation. Mutundo Mwiri, I didn't see your comment. Na Mtevi Sharifa, thank you very much. My sister, you are back again. Jesse, Asimwe, wait. Yes. Just hold on. Hello. Hello. Hello, Norman. Wanji. Norman, nkulira. Nange nkulira. Jebaleko mkwano. Kale. Nti jebaleko. Mama, nkulira bulungi. Webale kubela. I've been following you since day one. Webale kusima. Katsabe mkwano. Buli chimcho badde ngoyo. Gela kukubabambi. You have been speaking the fact. Era I've been in, always in... commenting like ngangamba, oh God, Norman has been really that person Uganda needs, you know? Mwe wale kusima. And
And for today, seriously, Ella, if at all you could go in my messages through in my WhatsApp, I've been telling people I'm going to Norman page. I think Norman is online because our people aren't online. Tebali iko. We are trying our best to okuogera ko nabonaite tusobola buff now. We are scared of many delayed in Uganda. Naye munaye fa bafa kuba shati zanga abana basinga abali eno bagamba family teziriiko. Teziriiko, yeah, that is true. Yes. Naye tusaba mukama Katonda Norman amazima gobadde ngolwanirira from day one leero kibeere oba enkya. Katusabe Katonda lyesuubira kwe kukkiriza. Ye mukwano Katonda atuyambe kyonna kibeere nga we kibadde kuba bannaye Norman. Mukama Katonda yekka yekka waba tasobola kuriwardinga with Bobi Wine being a president awo tuba mbasimanyi Katonda gwe tusinza. Yes, because I've been seeing people nga bakuyisaamu amaaso. I've been seeing you ngo runane. Basimo genze. Nenga bambi Norman. We have been here tubadeng over yunzo kubanga over dot otumani nenga bambi. We have been following you. Byonna byobadde ngoyogera ba Sheikh Muzata bani ba Museveni none yasembayo kufa ngoyogera ku Ashburg all that tubadde tubiwuliriza naye nga tugamba today is the day. Today is the day. And I wish people bonna babadde bakufollowing abatwala the information you have been giving them never choosing the person I know kubera right. Bambi. Nenga abantu batutunde eno olaba Norman nze nagenda ku okufuna passport yange. Na registering nga ndagandi muganda, you know Muganda is my tribe. Ne bampa someone oba yali munyankola oba biki nambuza ebintu nga sibitegera ne mugamba sebe ebintu byombuza sibitegera na ngamba fuluma. Nengenda nenkabira kuki era omanyi okubeera nga buli we nagendanga nga temulimu omunnayuganda omukazi omunnayuganda yaliyo omuganda like omuganda. Yali omu naye n'agamba nze sina kyabakolera ndi omu sisobola naye nga bonna buli office gye bakusindikamu. Omanyi okubanga n'ofuna passport mu nsi y'osooka kaaba bukaabi nga tosobola gifuna like toyina freedom egamba nti nno biki biki abantu bonna bakwetolodde si baggwanga lyo ye bonna babbi bubbi. Kibi nnyo ogenda okusaba passport nga bakolina abo tobategeera ggwanga lyo. Okitegeera Norman. Abantu eno batutunda butunzi Norman. Omanyi eno ne gye tujja okufiiri nga bannayuganda bannaffe batutunda n'otuuka ng'eno tolina mulimu bakutuusiza k'offisi bakutunda nga nnyaanya. Omanyi ennyaanya z'ebitaano. Aga Katonda bambi. Ng'omuntu ajja n'akebera n'agamba eyo nvundu sigitwala. Niweebuuza n'ekyakuleeta n'ogamba oba ndi mubi sitobola kukola banda banga oba kiki bandi weebuuza mu matuufu. Norman eno bannayuganda tebatubaatira muddala magezi tabafuna lowest amount of money. Nawane South Africa tewali munnayuganda gwe babala mu magezi tewali gwe babala mu magezi. Batulabira ddala ng'obanji omanyi abantu abata olaba nze ndi mukola wano tuliwo ndi munnayuganda omu abasigadde ba Indonesia ba Ethiopia okitegeera. Ne those people engeri gye bantreatingamu wano Norman I almost cry every day. Ng'olabira ddala gwe tebakubaliramu ddala sente baagala nkole nga bali nze nfuna dilam lunaana. Zisalameka mu dola. Akangambe muze Uganda mitwalo kinaana. Ze nkumi satu eza ofuna enkumi satu eza ofuna sene za wana enkumi satu. Kale satu nga bitano bezite. Zofuna satu bitano satu bitano mwezi obatofunye bubi okusa ku mulimu gw'okolera wano bwezi tyo naye nga jukira nti sizofuna kubanga zigenda okutuuka eka nga ofunye 1,000 okitegeera 1,000
lukumi mulu kaga batia kuba eze Uganda chobo manyazi ya mitwalo chinana kuba ya muza wano ntofuna satu nga bitano zuge ndo tuke kubo funye lukumi mulu kaga oshtege ila no mani chokanga wano baliba nange bonaba bagulira ebyokosa naye wano zitebaina chebangulira kolo lunana kwenzija bulichimu chobugama ticho inokosa kugwengo omuntu abantu buli omwaka abantu tebalina mirimu wotrayingako okusaba emirimu bakubuuza gwani kugaza landi wona wona I used to go through that place nenga abasinga bonna bonna banyankole bantu we batyo banyarwanda tebategeerekeko kitegeera nga they are owners nenga mbo why naye ate neno gye tujja we are mistreated naye mukama Norman akuyambe bambi you gain something you have been dying for kuva day one fena bana Uganda nenga webale nnyo manyina zo webalire da nenga oli mwana muto oweze myaka 2 mwesa tu nedda making ze 20 this year bambi nkulaba oli muto naye tujja kikuba Norman tusabe ncha dwe tuyina Yalali. Kale mkwanu, bela bulonji. Kale bambi jesi, kale mkama kukume jesi. Kale jesi, bela bulonji, kale babae. Bambi. Kale. Mwana muto. Alikuma wanga, yali bade kusomeronga asome Uganda. Mama wene wabata ina sente, government yali bade teka kusoma kwa abo. Nwe mwana muto. Aina kuba kusomero. Miaka abili. mwana muto wanani. Mama Afrika. Yes, dear. Ogambo de Mama Afrika. Hello. Mama Afrika, yes. Namba bulungi ogambo otya Norman. Ndi ize nyo ogambo otya. Nange bulungi. Yeah. Ngo kunuma. Ize tubeera mu struggle banga deni. Ebimotoka bya police okutambula. Nebiremesa nebiba campaign. Naye mpulire nnaku nti right bunatuuka ku ground emotoka za polisi ziri ludda wano ez'amagye. Zinoonya abantu abawagulanye zibeetoolola ne zibasalako. Olola akasajja bwe katuzannyidde ku mitwalo online. Mu butuufu tuli banyiivu sijja kuli. Esa weno kazanyide ku internet tetukyawuddu tetukya connecting na bantu kagezaako kubuza obujulizi naye lwaki yerekedde ewe kubo wanaayita kubanda bayongefunza alifunza ayongefunza agenda kuyita wa wallahi sija kulimba tuli banyivu n'ekigenda mu maaso mu gwange esa weno kamera zonna zaali badde nga ziragala Yes dear. Manyina. Nsaba ogende maso, genda maso ngoyogera kamalo okufuka konange ndi muntu musulo gunnuma. Okay. Ndogera genda maso, genda maso. Yeah, kale kagamba eh. Yes. Ekisinga okutulu. Ebimotoka bya maje bibadde bitambulira ku bantu, liwalaga ne zibanga lukumi zimulondola zisobola okuteekamu abantu be ne ziba batuusa gye baagala bagende. Lwaki esawe n'obululu tebunatuka kitegeeza batiikinzeeko ddoobwabwe yensonga lwaki buganya ettuuka mu bitundu abantu gye balina olulondera bannaye bannayuganda tugenda kukola tutya tuyina okwerwanako twebeereremu wallahi bwe kigaana mu kalulu tuyingire ensiko tekyakukola wadde ye lwanyi asinga oba eyasinga okulwana ennyo naye kati ate naffe tugenda kukozesa obuyinza nsi oba okiraba kasajja katuzannyidde ku bwongo batudde tebasoma mwaka mulamba kawoza kolona nga okukanga abaddazikulu kagamba sibitegeera nze ntunuulira n'essaawa eno ne mpulira nga ekitambula mu maaso mu ggwanga tekitegeerekeka akomawo naye nga bannayuganda bannange ke kaseera abadde tannazibuka abadde tannalaba kulaba nti eggwanga lyaffe liwambe ate nga liwambiddwa akamu bwe kati tuli bangi wallahi akasajja akamu bwe kati tekagenda kutufuga kutu oba kubanga akatusi ku maaso baana bangi
nti tuli kubyeyo tuli kubona wanga naye nga lwaki ennyo Uganda yense ya yense singo bwa yense singo kubanga teyina bintu bisobola kubeezaawo bannansi nga bali mu ddembe lyabwe kale ekyobwavu kumira ate n'eddembe alituggyeko ng'abantu omuntu mwavu tosigaza na ddembe yo toyina right yonna eyogera siyo okitegeera ya Allah ya Allah namani komawo tunyumye komawo toogere kubirye na maaso mu ggwanga kubanga olabye nti live si nyango ogiwulidde si nyangu live si nyangu si nyangu ogiwulidde tekoleka obwomu twebaza nnyo mmwe abasobodde ze mutubeererawo okutulaga ekigenda maaso mu ggwanga n'ogikuba 2 hours nga togenze kupama wadde okufuka exactly kubanga ffe tusobola okubeera eno nga tomanyi kigenda maaso mu ggwanga naye ate mmwe mubeerayo ne mubaako kye mutulaga naffe twongera okufuna ekyokukola ne twongera n'okumanya ki ekigenda maaso mu ggwanga kuba obanga tolina ky'owuliza kwegamba oba tolwanyi na kigenda maaso mu nsi yo kakati walo ina kwa lo mami ali Tanzania ali Kenya njagala kumuleta galu swahili wuno mami ono tumwetaga kamalu muleta ngala kudira bera kale oya kaka okay, kuma aya kaka kuja hapa kaka tuongee basi kaka okay. Nimekupa link bwana nimekutumia link umejiona ni join kwanza tuongee basi sukuma jina naitwa nani basi nikulete naitwa nani nikuite basi kabisa wewe Oya kaka. Anaita hani fine kaka, poa. Kaka vipi? Ali. Sikuoni baba. Hani fine kaka baba. Tumia simu, pokea simu baba. Pokea simu. Nimekuita baba, pokea simu. Umetoka tena. Tizama mara pili kwanza tuone. Tizama. Mimi nakuona yani sioni face, naona tu jina. Umesukuma ya pili tena. Aya basi, nimekuita. Sema. Umejipoteza baba sikuone. Aya toka kwanza urudi baba. Siku mangine basi. Geoffrey Ruja big up on his brother man big up. Kaka siku mangine. Tuma ngine kaka. Hapo vipi? Sikuoni baba. Abasi ngine baba. Nimesukuma. Nimesukuma ngine baba. Ngoja nikutowe kwanza hapa. Nikutowe. Aya. Karibuni baba. Nimekuona nimekuita lakini mimi sikuoni baba. Sema. Sikuoni baba, sikuoni. Jesse yankulabye Jesse kuoli. Hanifaini kwanza, zima simu. Zima simu kwanza urudi. Zima simu uanze tena. Zima simu baba. Kingi. Jebale kose. Kale mama jebale. Kale. Obulambu gamba. Bulunjo gamba utamanyinasa. Tuwe sala tugene maso, tuwe sala. Ni bulunjo.
era sala gye tuyina of course tubagaliza strag enungi okuwangula mu mirembe ne mu bwenkanya. Nsinzidde wano Dubai. Bambi kyakabi nnyo neyanza neyanze naye ng'olina ensonyi ogutuulako otyo gwakyagulanyi. Ng'olina ensonyi ogwakyagulanyi ogutuulako otya ng'amba omwoyo anti kulaba weyogeza nsonyi gukutuulamu ogwakyagulanyi ogufiiringa. Wa ensonyi sizinyina ndi mu struggle bulungi nnyo. Mwoli. Weberere mukwanga ogwakyagulanyi gw'amaanyi gulina okuyingira wenna ne gukyankalanya omubiri. Gwakyagulanyi gulina okuyingira gukyankalanya omubiri kuba munene ate muwanvu ate guli gukutuuka buli wamu mwoyo gwegomba gwe ngamba. Alaali. Kale. Neereramu dda kuba singa teereramu singa kyago kibaddeemu. Gwakutuulamu ogulina ogwakyagulanyi gwakutuulamu omwoyo. Twagaliza okulonda okulungi. Kali, kali mwanyinaze. Thank you very much. I appreciate it. Thank you. Big up. All right. My dear. Kali. Aha. Tugende maaso. Okay. Yeah, Jesse, I've got your message, Jesse. Jesse, nabaddeko nawe Jesse. Tanaba kujako Jesse. Mire. Mire itambwangu ndete Jesse. Mire. Mire akutuse. Jesse. Mbaddeko nomani. Mbaddeko. Obaddeko. Jesse mbadde ndi mukugamba we bakitwala okubbira mu 7 obululu nga wali abanatsa. Kabiri 19 ka message nkasomye. Ebya youth elections mbira byewana ya. We bityo. Omusajja mulalu ebya ddala n'okwata sente z'abantu bambi ze babonaabonera n'ozikwata n'oziwa abantu just bakubbira akalulu imagine abantu abali obulungi abantu abalina amayumba amanene gwe nga just mwagala kwegaggawazanga mmwe. Can you imagine? Ja omanyi twalinga ku mulimu ne bajje omuntu averi nga temumanyi namumanya n'agamba. Nina diru ena government eyagala tukole wano ne wano ne wano mukkiriza nti ye. Ne baba twala Samuya ne baba kubi obufaananyi ye. Omanyi ekyasinga okunneewunyisa nabagamba mu bufaananyi oba mutukuba mugenda tubba kazi zinaafuluma batya mu lunaku lumu eziraga nti tuli b'ejjinja buli kimu nga kiwedde. Ne bagamba gwe tofaayo. Mwana gwe Nomani najja ku mulimu kubeera nali enkola ku Gazalandi waliwo abo abakazi ba sister saluuni bambi abeeyiyiza awo ebweru. Olongo yina emyaka emeka? Nali like over 18 yes I was 18. Last 2019. Najjanga okusaawa nnya nga nvudde wako manyi otuuka nga bannoonya bandi bubi nga ne bukadzi babulina obulaga nti nva jinja nga ne district mwenva bagirina n'ekyalo kyenva bakirina nga buli kimu kiri well filled. Can you imagine? Neŋŋamba ne bannaye government otuuka eri twali tulowooza twali kuba ffe okuva eno twali 14 ffe nga ffe group yange bambi. Okutuuka eri nga waliyo abaana b'ewa Kiseka okuhamu ng'abaana bangi kyokka ng'omanyi sente ze batuwa 70,000 ne imagine bale 70,000 egyo okubiseemu abaana Nomani abaaliyo babannaye mu 7 kyokka ng'abaana KCC ebiseera ebyeyali etutigomya nga KCC kugoba okuva wansi w'okolera mpaka waggulu ng'omuntu akufiirako okitegeera. Alaali. Naye nga we ne bakwata ne bakutwala eyo gye bakututte ne bakutuuseeyo mu kafuna ne bagamba either okkiriza ne tukutwala mu kkooti naye nga okoze kinoman just oli ku street weeyiya ng'omwana toyina osobola okulaba ng'obeerawo kitegeera. Era nga bagamba olina kootuwa oba tugende w'oba toyina of course era nga kesi se kutwala. Can you imagine?
Ninga bakutwalira kino bagamba banaye kati wamutuuka mu kkooti mugenda bagamba nkoze eki. Abakesi si we bakutwala kangezo bakati nga ffe kuba ffe jjukira we tuba tutunda enviiri awo ku sister saloon tetuba na kantu konna okitegeera. Kati we bakutuusa eri ku CPS eri waggulu eri ku Central Police Station waggulu e Kampala. Manyiwawo. Batuukayo bino ebintu bye bakutte bantunda nnyaanya butungulu biki ebyo bye bakutte ku streets. Ne bagamba by'obadde otunda oba ne bakwata ne bakutundako ekintu ne bagamba si ne bakikusibako n'obagamba banaye ekyo ekintu si kyange ne bakikusibirako ddala. Kati omulamu wayitawo bayinza we bakwata leero enkya nga bakutwala nga bagamba omulamuzi oyo twamukutte atundira ebintu ku luguudo n'obagamba banaye. Nze sinatunda bintu ku luguudo ebyo ebintu bye bansibako si byange ng'omulamuzi akugamba emitwalo ataano bakutte oba waliwo akweyimirira oba si ekyogenda emyezi esatu olime eri gye batwala abakazi weeno. Ekirinnya wali eno neeraliddeyo ne babatwala kati bambi waliwo kakwano kange kalina omwana myezi esatu twali tuli awo nga tuyita omwana ne bamutwala omwana n'agamba bannaye nze nina omwana wa myezi esatu siina ssente gye ngenda zijja kuba newe munzijjawo mbadde noonyeza mwana wange ssente kiki kyanaalya siina mulimu sikola bamutwala n'alima noma naye nga n'ekimutwala n'ekimusibiza tewali just kuyimirira ku luguudo kolaki kunoonya ssente kyanaawa mwana kyokka nga millions of millions awo kagenda maaso kanteke kompyuta nokukundi wano kuku kumasanyalaze gena maaso manina kyokka nga imagine millions of money za spending okubbira NRM akalulu kuba ne batwitanga waliwo emakerero nga waliyo okulonda okitegeera. Era oba oliawo ngaoba oyo omuwala eyali atutwala ng'oba amaze emyezi ng'ebiri nga takubiraye oba oliawo nga Norman akusindikidde message kati tugenda Makerere. Era nga process bwetyo weebeera kati waliwo oba waliwo oba sijjukirayo bulungi naye eyo nagamba neddeyo sigenda. Naam. Ani akuyita ate. Nagamba eyo sigenda we batukuba emigo kuba nali. Nja kukomyawo sukola boti Jesse ani Jesse. Nja kukomyawo we nabankulabi bakuyitani ku Facebook we nabankulabi ona bakuyitani Jessica Arias Montana kandi kuwereze wano eri mpereza awo nja kukuleeta wandika mu comment wandika wano mugonde mu private chat kale tofaayo kale ndikuweereza Norman beera bulungi bwe naaba nkulabye nja kukuleeta alaali njamanya nti yeggwe Mire. Yes, hello Norman jebaleko kale ogamba otya ndi bulungi. This is my first time actually tovola bota nzija nga mbako. It's my first time okolinga ku live mbadde sikikolangako naye kulyenga sobola ne ngamba pa kucha Norman senza butajja. Nja kwogera ku kya abaana abali mu biyumba cause nange mwendi. Olayika ndoza sometimes wotera okwogera ku banyarwanda abajja mu myaka giri boogamba abali Masaka abaavu olayika ndi omu ku bo cause nange ndi munyarwanda pure but lwakuba nze ndi weeruweero siri we Masaka naye nga ndoza fa abaasookeri abaana abali mu biyumba muno nze neewuunya omwana abeera mu kiyumba muno n'agamba nti akyawagira mu 7 simanyi oba baabani ya mmitwe banansonyiwa okukozesa olulimi olwo ate oyogedde Luganda baabapamamu baabani ya mmitwe banyaabwe ekyo baabazaala mu bakkojja baabwe ku bintu bibiri tole mu biyumba bino essaawa eno wenjogerera nnina omuwala gwendi naye sijja kwogera ggwanga mwava kubanga waali wanaayimiridde andaba afuna 2,500 ezaaki eza real e Uganda bukadde 2,500 nze nfuna nusu lwenda
ashuhudira naye nga nkola n'okumusinga nkola ku nyumba ya flo 3 akola ku nyumba ya flo 2 just because tumiitinga kubanga bakama baffe ba luganda tumiitinga omunaataddako kunne nada ku Facebook we wali aposti nze na tubadde kaituli mukwajiwe nga tulina gurupu gye tulimu eyo oli n'agamba mbuze nebaza Museveni kubanga yatutemere kubo ne tujja ku kyeyo actually ndi akitinze wimugambi stupid totegeera ola kabakunia mutwe tasobola kungamba nti okujja ku kyeyo Museveni yakuyamba singa obadde ojja ku kyeyo ngaojjira ku bukadde bubiri nandigambye Museveni yakuyamba kuba nze nasomako naye nze mbadde Uganda ebbanga lyonna noonyezza ekiyitibwa omulimu gw'ensobola okukola ne gumbula nga ne Capital atandikawo ka woteeri Capital ambula n'ensalawo eno si kuba nti saasoma ndowooza advantage abagifunamu ey'okujja eno be bataagenderako ddala ku ssomero naye ffe abaasomako akatonotono twandibadde tetuli eno kiwulira naye abaana tukola mu mpewo mu musana okusinze nafeesinga nakoko mu musana ogwo gwagugwe tuvuddemu lwakuba nti nayambibwa nti abantu be ndimu balungi ba mutima mulungi ne banfaako ne bampumuza ne bangamba embeera webeera bwetifuga ne banfaako naye waliwo abaana abafiira eno ekibadde kitrending ennyo ku Facebook ng'omwana baamusuula mu ddwaliro baamulongoosa bosiwe yamusuula mu ddwaliro n'ebimukwatako talina na waatandikira lwali ofiisi ze tuyitamu e Uganda zaabwe tebasobola tukkiriza tukugamba walaja neeno tebasobola kufaako kubanga webanaakufaako ate n'omulala ajja kwagala bafulumya ssente kyebatayagala bo bagala kubanga bayingiza buyingiza n'ofuna nnusu lwenda e Uganda n'otuusa 70,000 7 ezituuka e Uganda n'otuuka nga omwezi gw'okola eno tegusobola na kuweerya mwana wo ku ssomero kozi nze nna abaana basatu naye tekuliko mwana asomera 70,000 asomera ssente entono ennyo ennyo asomera 85,000 kuba nsomesa ababiri omu akyali muto namulekayo nga muto naye nga twandibadde tuleka abaana baffe abate Uganda nkulya bulungi nnyo manyinaze kyovola banze natuuse neŋŋamba ne baganda bange bwe kuba kufakozi nze ewaffe yeruwero ndabika ne famira yaffe entono nnyo kubanga abasinga baafa nnyo mu lutalo oba kyovola bati sifaayo kozi nze nna n'ebijja tekayina ewaka bye baŋŋamba nti abo bababuzawo bubuza azinga Museveni gwakola essaawa eno ffe ewaka famire yaffe yonayona yagizingako n'ababuzawo bonna ne tusigazaawo omuntu omu ye ssenga w'abataata bange era kyekijja kyetuyina kyokka kyokka ekya ssenga w'abataata bange abala bonna yababuzawo because mubaayina ssente mubaayina ssente sima abayina emmwanyi sima abayina ebiki ente zonna yazitwala emmwanyi zonna nezoononeka buli kimu kyona nekyononeka ewaka Museveni era bakugamba Museveni ye yatuviirako okuba katonda tusobola n'okujja eno ku byeyo ne tulomba kati nemwebuuza era nze nagamba baganda bange atasobola kukuuma kalulu ka Museveni kubanga nze ndi kumapanje ka Bobi Wine kubanga nze ndi kumawanga so ddamu kunsaba yadde n'ekikumi ne kati wenjogerera bakakuumye webali ew'obulenzi mu tawuni bakuuma kalulu bakeddewobulenzi kikoma ku ddwaliro w'obulenzi kikoma ku ddwaliro webaali bakakuumye ate nga bagenda kakuuma oba babatta babatte kale nsigale bw'omu kuba mumanyi tuli basatu nsigale bw'omu kyekyo nomanyi kyembadde ntesa naye nga abasobola okusaba tusabe naye nga enkyukakyuka ejja Bobi Wine yawangula dda ze mama nga yaŋŋamba bawangula dda Bobi Wine yawangula dda tebikyaliko na kubuuza tebikyaliko kubuuza kale neyanza mwanyinaze kale nomanyi kale beli kale mani Waswa Steve. Ah, MC. Agamba ate Waswa. Ekiwona man. Nalona mutima agamba ate. Mwana ndi wane Santoni. Woli jajja nkulengera. Mwana we bale nyo kuwereza gwanga. Ala ali jajja tugezaako jajja. Mwana lumbuye bonna bonna basajja batumi ne bakola omulimu gwa manyi nyo mu struggle kya kabinyo. Kya kabinyo jajja. Mpozi mwana kanayongera okusabira baganda baffe bonna abali mwalaali bali mu struggle y'amaanyi nanga abantu bange nabataddeko dda envumbo yabagamba eddamu sita awo agaanotiikinga Kyagulanyi ekitegeera kyumba si kyamumanyi simumanyiiko ddala abakuliddemu olukwe tamanyi haso zoyitamu okitegeera
emisolo buli kimu bimanyi bintu byayononeka dda wali ku kisaawe. Kati n'olw'ensonga eyo buli omu alina okweberera mu atusabira eggwanga lyaffe naye nga weebale nnyo mwana Norman kyakabi nnyo mbako nga nkulaba okimanyi alaali nnyo waswa nkutegede bulungi waswa nkulengera kale mwana sooka otere kubalala bagira basabira eggwanga amanyi g'abantu alaali ego people power yokagano tikinga kyagulanyi financial problem aina mu financial problem aina mu buzibu ki kyagulanyi ngudo ni alaali alaali kyakabi kale kale izi nyo mukuru waswa neba nyanza nyo saso kuve santoni big up please can you go play that side on the carpet enjoy can you run go play run go play eba do enjoy being with me no let my baby sit here come sit here my boy sit here even the baby sit here sit there all of you you want to see yourselves on screen you see you can see yourselves on screen yes okay kandi tukumulaba natese Martha wabaddeko weddeko Martha ukomyewo Mr. Norman nkomyewo omukyalo yavuddeko ayogedde ekintu n'agamba nti akolera nusu lunaana ekisooka ng'omuddugavu we are underpaid era kalinda tebagibanga amagezi tekiri mu nsi ya Mugalabu tekiri mu America tekiri wa ffe tugamba box naye bannayuganda okusinga mwami Nomani omukazi yavaaye nga bayiridde omwana omuna Kenya oba video yekyaliko ku YouTube logikebera oyo yafa bamwira amazi yali Saudi Arabia ne bamuzza sajo yagamba teri mwana kudayo kufuluma kola wa made njukira bulungi nnyo mbadde nkola mu hoteli wa n'abana Kenya abana Kenya nga bayina bamune passport sebo bazirina fabana Uganda tokirizibwa Nyinga mirimu gyegimu fena tukola mu baana. Minomani abaana bana Kenya baabuuza kangambe Abafilipino baatubuuza lwaki mwe mufuna obusente obutono. Temusobola kweyongerako. Nafuna miliyoni 3 n'ekitundu miliyoni 4. Nyinga bwofuna akakadde kamwe kinene nnyo ng'ate kwena n'ogula ebyokozesa kwena n'ogula ebyokulya kwegamba ebyokugula ebyokozesa ng'omukazi weegulira engoyo oyina ogula engatto kamtebawa bisigadde ndagali bulungi kakati kadaama kyoyo avaayo agira Museveni banyala munye banya munye kwegamba si kitegeera oba tebaasomako wano bakitaabwe bali eri eka bakaaba n'owo obusente bwaweera kyekukolera famire ani yandigambye omwana wo okujja okukomba bokis kituufu tewali sinakuleka mwana nga egenda bannange tetuli eno nti twasoma we can speak very good English though we live this with these people and they ask us if you speak this good English why are you here Why are you working like this? Yes. Why are you working like this? You went to a good school. But you're here in my house. Kugana kutunulyanga kulaba totegera toli magezi. Goyi kubwana waleka ya bugo. Bwana wabantu nyola amaziga bugo. Kugamba yedo wali asosole njala. But don't you want to sit down with your kids, with your children? Nobalabirira. Abidira bana abantu balala. Ababo bali eri bapama ku nkoma bali nakoma sokulye. Webale nyo. Nkuli amanyi naze.
network ekutima yemanyi nazo jakuda. Hello? Yasumin. Kakoze chate. Enaku nge kujude, sukuli ya bulungi wangeza kudobozi. Bera mugumu, obo guacha agulanya ugutia, gutule ko lumo, gutule kukuyingi, noli mchara, gutule ko, omuoyo kwe ngamba. Naku yenuma, msaji ya tuzanyi denyo kubongo. Tuzanyi denyo kubongo, wananga akaluwa palidi, akabela ibu nyari imba. Atobi labie webyo. Tuli ku social media era obitegeera kati lwaki yabuzizza obujulizi lwaki atujja ku social media obujulizi abantu ate olwo awangudde leka naye weebeereremu tanaba kuwangula Museveni bw'alangirira nti awangudde ebitundu 10 ku buli 10 it does not matter tutwagala dictator kuba muyinza kisoka weebuuze nti social media ziteeka abantu babi kola dde ebyo manyi naze kanyi no River, no, don't hit. Babi kola kola Dave, your manji nazi. Babi kola kola da. Don't do that. Don't do that, Dave. Ne manji nazi soko teke headphone. Yao nkule burunje na kwe kuliku mutima sikuli ya burunje. Teka headphone. Teka headphone nkulete. Sikuli ya burunje. Atibane kamba sawe wenti, ubude we maze wano, sina bulungi information, kamalo gendo kufuna ku information enunji, nkomeo. Nja genda kumanya kuchitambula mu Uganda, nja kufuna chikolachi, nja kufuna chitambula mu Uganda, nja kuda. Mwewe reremu, katumalo gendo kufuna mauli ya matufu, tugena kuda. Mbaga lanyo saluti.